Mukama yeebazibwe nnyo. Baaniriza nnyo kawungezi ka leero erinnya Paulo Bugembe muweerezaawo nga bulijjo. Mulundi gwe nasembayo okwogera wano twayogerako ku covenants, endagaano. Endagaano ziri nnyingi mu byawandiikibwa naye Mukama waffe bwe yalinga agaba buli omu n'abantu be yasisinkananga n'alagaananga nabo endagaano nga za njawulo. Twatunuulira ku ndagaano ya Moses ne mbagamba mu Bayibuli omwo tulinamu endagaano tulinamu okutandikira ddala ku Adamu waliwo awo gye tuyita Adamic Covenant, tulina Noahic Covenant eya Noah, tulina endagaano y'omunnyo, tulina endagaano ya Ibulayimu. Ezo mmeka? Ezo naakakuwa nnya. Tulina Davidic Covenant, tulina Mosaic Covenant ya Moses, tulina Levitical Covenant, tulina ezo naakakuwa mmeka? Tulina Saraic Covenant eya Sarah, tulina Agaric Covenant, endagaano ya Agali. Tulinamu endagaano endala nja kuziba wanzeerabidde naye nga endagaano mweziri omwo mu byawandiikibwa nga ziwererako ddala Katonda ze yalagaana n'abaana ba Isirayiri. Amiina. Naye endagaano ezo Katonda ebyawandiikibwa Bayibuli eyo gy'olaba erimu provisions, erimu ebigambo nga bikola ku kkanisa n'ebeera n'ebigambo nga byo bikola ku Isirayiri ng'eggwanga. So leero tugenda kikwata mpola mpola. Saagala nnyo tubitabule. Ebya Isirayiri bya Isirayiri, n'ebya kkanisa bya kkanisa. However, mulimu bye tufaanaganya, mulimu bye tugatta nga bya Isirayiri, nga yabiwa Isirayiri naye ng'ate naffe bitukwatako ng'ekkanisa. Naye ate si byonna nti buli kya Isirayiri kyaffe, nti buli kya Isirayiri kikwata ku kkanisa, nedda. Waliwo ebimu nga byabwe olugendo olwo baalutambula mu mubiri, kati ffe tulutambula mu mwoyo. Katonda yali atuwa picture nga batambula mu mubiri, olugendo lwe tugenda okutambula mu mwoyo, mu bulamu obw'omwoyo, mu nsi ey'omwoyo. So tugenda kutunuulira mbadde nsomesa ennaku ezo ne ntuuka ku kingdom, ne twogera ku bwakabaka, ne tubumenyaamenya, ne tulaba nti bukolera ku principles ennono. Kati olwaleero tugenda kwogerako ku nnono ey'okuwaayo. Okuwaayo mu ndagaano empya, in the new covenant. Sifuddeeyo obadde owaayo otya, sifuddeeyo wabiweebwayo kika ki, naye nze nsaza layini. Bwe mba nsaza layini nange ne nkwatiramu mba ndugendeddemu, naye nga ebyawandiikibwa tuba tulina okubisaza nga bwe bigamba. Kaakati n'olw'ensonga eyo olwaleero tugenda kutunuulira okuwaayo mu ndagaano ya Musa. Omanyi kye tuyita endagaano enkadde emirundi egisinga obungi y'endagaano ya Musa. However, tekiba kya magezi okukwata Bayibuli yonna, ebitabo byonna 39 eby'endagaano bye muyita enkadde, okuva ku lubereberye paka ku Malaki. Gwe n'obikwata byonna n'obiyita endagaano enkadde. Kati ffe ba scholars awo tugamba tikibuzeemu. Ebyo ebitabo byonna 39 bassebo ne bannyabo si bya ndagaano nkadde. Amiina, si bya ndagaano nkadde byonna. Mulimu eby'endagaano enkadde, mulimu n'eby'endagaano empya. Ate n'ebitabo bino 27 eby'endagaano gye tuyita empya, nabyo si byonna nti bya ndagaano mpya. Okiwulidde? Ebitabo ebimu bya ndagaano nkadde, n'ebigambo ebimu ebyogerwa, ebimu oyinza obisanga ng'ekitundu ky'ekitabo ndagaano nkadde, ng'ekitundu ky'ekyempya. Kati n'olw'ensonga eyo Bayibuli tetugisoma bwe tutyo, tugyawulamu awo tugamba bino bikadde bino bipya, nedda.
wabula ebyogerwa ebikola endagaano eyo bibeerawo ebiri ebikola endagaano bye tutunuulira mu buli incidence. Tujja kusoma gye bujjako awo tunaaba tufunye obudde. Abakulembeze ndowooza simanyi nnyo kye muyina mu nteekateeka abakulembeze baffe wano ku mukutu, naye twandibadde tufunayo olunaku nga lwo lwa kusoma Bible study. Anyway, kireka tuluyina naye nga luliko abasomesa ab'enjawulo. Kyemmanyi kyesirowooza ennyo nti sayidi eyange kiba kijja tukolera olw'ensonga mbadde njala batwalako mu series ez'okuyiga tubeereko ebintu bye tusima mu buziba. Badde njala batwalako mu series waba waliwo obudde musobola olaba engeri gye mukikola, ne tubeera nga tusobola ogendako mu series ezo ne tubaako ebintu bye tugatta mu byawandiikibwa, kubanga buli wenzija wano mbaako ate kennondayo. So nga kyandibadde ky'amagezi ne tukwata seri nti tugenda kusoma the Journey of Israel, ne tugisoma ne tugiggusa kuva we bava e Misiri, kuva ddala ku Ibulayimu paka we bagenda e Misiri, paka we batuuka mu bulamu mu nsi ensuubize, paka we basikira ensi, Dawudi ng'abasikiza ensi, Sayuuni n'akubibwa n'awambibwa. Ne tugamba nti ewedde, ne tugamba kati tugenda kusoma ki? Tugenda kusoma kya history, ebyafaayo by'ekkanisa, ne tubikwata kuva ddala ku Mukama waffe ng'atandika enjiri paka olwaleero. Mu byawandiikibwa Katonda Mukama waffe yabyogera mu ebiri. Ne tugamba kati tugenda kusoma Covenants, zonna nga bwe nzikunyonnyodde n'endala ze sigambye, ne tuzisoma emu ku emu. Ne tugamba kati tugenda kusoma Tabernacle of Moses, waliwo Tabernacle of David, Tabernacle of Solomon, Solomon's Temple. So byonna mulimu bingi nnyo ebikwata ku kkanisa. Amiina. So mujja laba abakulembeze engeri gye mukikola. Tufuneyo olunaku oba mu wiiki nga lumu, tuba tukolayo essaawa zaffe nga 2 oba emu n'emu esobola otumala, emu kitundu esobola otumala. Ne tubaako series ze tukwata ne tuziggusa. Naye kati olwaleero ngenda kwogera ku Kingdom Principle of Giving. Sigambye offering, ngambye giving. Era bwe tunaba tusoma ojja kiraba lwaki saakiise offering. Kisookera ddala tugenda sooka tunule mu ndagaano ezirimu okuwaayo. Endagaano ezimu ezirimu okukola ki? Ezirimu okuwaayo. Mukama yeebazibwe. Ebyawandiikibwa bikompeyalinga, actually bino nabisomesa luli naye kati nkuwa review. Nkugamba ebyawandiikibwa ekkanisa bigiyita omukazi. Kati mu Baluumi sura 7:2 agamba nti omukazi abeera asibibwa amateeka ga bba ng'akyali mulamu, nga bba akyali mulamu, bwe naye bw'amala okufa nga wa busa ayagala yatwala, takyasibwa amateeka ga bba. Kati naffe mbu twafa eri amateeka, n'olw'ensonga eyo tetukyalatwalibwa mateeka. Kati tubeera tukyusizza omwami, tugenda kufuna omulala, n'olw'ensonga eyo n'amateeka g'amaka gakola ki? Gakyuka. Kama yeebazibwe. N'enkulaga endagaano enkadde ng'etandikira mu Exodus chapter 20 verse 1 up to chapter 24 verse 8 y'endagaano enkadde. Ebitabo Numbers, Deuteronomy, Leviticus binnyonnyola endagaano eyo. Ebitabo Joshua, Judges, Ruth, 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd Kings, 1st and 2nd Chronicles, awo wonna it was the fulfillment oba performance. Endagaano eyo ng'eteekebwa mu nkola eya Musa, specifically kye tuyita endagaano enkadde. Emirundi egisinga obungi tuba tulifalinga ku ndagaano ya Musa mu byawandiikibwa. Ekyo tokyerabira nti buli w'owulira omuntu ng'agamba endagaano enkadde aba ayogera ku ndagaano ya Musa ey'amateeka. Naye endagaano ya Musa si yeyokka eri mu bitabo ebya 39. Mulimu n'endagaano endala nnyingi, ezimu nga nkadde zaggwawo, endala nga mpya, endala Katonda yazikyusangamu n'azeditinga n'azirekawo. Naye buli bwe twogera endagaano enkadde tuba twogera ku eyo ya Musa yokka. Kati zino endagaano endala zonna zirina we zikola olwaleero, endala zirina we zitakola, endala baazidibiza ddala, Katonda yazigirawo ddala.
kati eya Musa erimu ebintu ebimu nga bikola nga bitukwatako, naye endagaano eya Musa yonna Mukama waffe yagirekawo nga kyakulabirako, kye tulina okulabirako tusobole okumanya bwe tuneeyisa mweno endagaano empya. Amiina. Kati mukugambye waliwo Katonda ze yakyusaamu, naye endagaano zonna zombi zino enkadde n'empya ziri supersaturated mu Bayibuli. Waliwo osobola okusanga mu kye tuyita endagaano enkadde luberebere paka Malaki nga mulimu ebigambo eby'endagaano empya, ekyo luli nakyogerako. N'osanga mu Matayo oba Luka oba Makko oba Abebbulaniya nga mulimu ebigambo eby'endagaano enkadde, so ng'ebirimu bya ndagaano nkadde, n'olw'ensonga eyo tetubitwala bwe tutyo. Kati kiba kitegeeza nti endagaano ziri supersaturated mu Bayibuli yonna. Kati n'enkulaga awo Katonda bw'atuuka okulonda Leevi. Lwaki ngenze ku Leevi? Kuba nzize kwogera ku biweebwayo olwaleero wano mu kkanisa eya Mukama waffe Yesu tuwaayo tutya, n'ebimu eby'ekkumi bye tuyita ebiweebwayo n'ebimu eby'ekkumi tubiwa tutya. Ebyo bye ngenda okwogerako olwaleero mu eno lesoni. Mukama yeebazibwe. Njagala ompa amatuugo, njagala ompulirize gwe wenna awaayo ekiweebwayo mu kkanisa, abawa ekimu eky'ekkumi, olina omusumbawo omwezi gugwako n'okimuweereza, n'abawa ebiweebwayo ebika ebirala byonna kwebaza, first fruit, ekiweebwayo olw'emirembe, ekiweebwayo saddaaka gye tuyita saddaaka, ebyo tuyita peace offerings, thanksgiving offerings, first fruit, ebibereberye. Ebyo byonna ebiweebwayo tugenda kubyogerako wano, tulabe biweebwayo ki bye tukyawaayo ffe mwene endagaano. Mukama waffe biriwa bye yatulagira okuwanga, biriwa bye tuwaayo, na biriwa bye tutawaayo, kubanga mulimu ebiweebwayo ebyaweebwangayo mu Isirayiri ng'olwaleero ekkanisa tebigikwatako nga tetubiwa, ne wabeerawo ate bye baawanga ng'ate ebyo tubiwa. Kati ndi wano okukutegeeza olwaleero n'okubangula, okuleeta information gy'oli, okulaga ffe mwene endagaano empya eya Mukama waffe ey'omutima gy'ayogerako mu Yeremiya 31:31 n'okukkirira wansi awo, gy'aliragaana ne Isirayiri nga ya mutima, tuwaayo tutya. Kyenava nagiyise the principle of giving. Kati Katonda alonda Leevi mu kubala 25 paka ku 14, ayo passage nagikuwa luli, ne nkugamba nti alonda Leevi olwa priestly service, okukola omulimu gw'abakabona. Era n'ebyabaawo ng'amulonda twabiraba, sitole ojja gisoma awo. Bw'amulonda n'agamba Leevi nti mu Leevi, mu kika kya Leevi, Levi was one of the 12 sons of Jacob. Yali omu ku baana ba Yakobo 12. Ono Leevi omwana omubereberye baali bamuyita Lewubeeni. Kati n'abalala Gaadi, Asera, Nafutaali, Yusufu, abaana be 12 mwe mwali omwana gwe bayita Leevi. Leevi Mukama n'amulonda okubeera nga kabona, okubeera nga mu famire ye bano ebika 12 byonna bonna buli omu yakola ekika kiramba, tribe namba. Kati Abaleevi, tribe y'Abaleevi mwe mwavanga bakabona gwe bayita senior pastor, akulembera ekkanisa, oba bishop, oba omutume, yenna gwe balondanga okulembera eby'omu yeekaalu, okuvunaanyizibwa ku byeyeekaalu gwe tuyita kabona, yavanga mu famire eno eyaani, eya Leevi. Naye si buli Muleevi nti yalinga kabona. Ekyo kiwulire bulungi, si buli Muleevi nti yalinga kabona, wabula ate buli kabona yalinga Muleevi, kubanga tewaliwo kika kirala kyavangamu Baleevi. N'olw'ensonga eyo Abaleevi bonna baalinga bakkirizibwa okubeera bakabona nga Katonda asobola olondamu, naye ate si bonna nti baalinga bakabona. Ako kategeere bulungi, kayingire mu bwongo obwo. Katonda alonda famire eno, alonda famire eno ya Leevi. Talonda Lewubeeni, talonda Ddaani, talonda Gaadi, talonda Nafutaali, talonda Zebbulooni, wabula alonda Leevi, okulaga nti ne mu bika bino ebirala byonna ebyali bisigadde 11 temwakkirizibwanga ku kika wadde n'ekimu ku ebyo ebirala okuvangamu kabona yenna
kati olwaleero nze njagala twawule ekkanisa ku Isirayiri oba webanga ekyo ekintu kikyakulemye ng'ekkanisa okyagigattaganya ne Isirayiri ojja kuba okyalina obuzibu bw'amaanyi okutegeera bineeno ebintu. Ekkanisa si Isirayiri, noono Leevi yali mwana wa Yakobo. Toyinaawo mu kkanisa woyinza kweyitira Leevi, toyina mu kkanisa woyinza kweyitira Leevi. Ffe tetuli Baleevi, tetuli Ddaani, tetuli Nafutaali, tetuli Gaadi, tetuyinaamu Baleevi mu kkanisa. Abaleevi bali mu Isirayiri, ne mu Isirayiri mwennyini mwalinga mu bika bino 11 ebisigadde tebakkirizibwanga kuproducinga bakabona, tebakkirizibwanga kuvaamu bakabona. Bakabona specifically baavanga mu Leevi. Awo nvuddewo. Kati tulaba ngenda kutandika n'ebiweebwayo ebiri so common ebisinga okutawaanya olwaleero. Abantu bye musinga okubuuzizaako nnyo ebibuuzo, ekimu eky'ekkumi bwe mba nga nfunye omusaala ate ne bampayo allowance nkiwa ntya kati allowance buno bwe bampaddeyo 3,000 bampaddeyo nkiwa ntya. Abali mu Bawalabu nza okuba okola ssaawa 9 ne babaako ne overtime ne bakuwaayo ogenda okugira bakuwaddeyo katiibu. Ffe twavuganga nga obeera otwala omusaabaze omugyeyo wa Abu Dhabi omututte Dubai n'akuwa nza okuwaayo ddiramu nga 19 oba 2 bw'omututte wonna olugendo lw'omututte, naye olukuwa olw'ebibiri nakuweerako ne 10, nakuweerako n'2 olwabiri. Kati olwo olwabiri nga lulwo ebibiri bigenda mu kampani era ko ziri ku mita, naye kati ate luno olwabiri lulwo alukuwadde ttiipu wo. Kati awo omuntu ng'akubuuzaawo ekibuuzo, kakati ebibiri wemba nga nfunye omusaala gwange, kuba omusaala tebannagumpa kuba ebibiri si bibyo, obitwala ku kampani n'osasula. Omwezi ogugwako ne bakalculate nga wakoze tageti yeefaanana etya. Tageti gye wakoze tugenda kuwa omusaala gwa 2,500 oba gwa 3,000. Kati ogwo guli kiriya nti bwe bakuwa 3,000 ebisatu kye kimu eky'ekkumi oba ntegeerekese. Naye ate waliwo obutiipu buno bwe baatuwaawanga, bakuwaddeyo olw'10, bakuwaddeyo olw'2, bakuwaddeyo kati omuntu n'akubuuza kati obwo nabwo mbuweera ekimu eky'ekkumi. Mukama yeebazibwe. Mu nkola entuufu era nabo wandibadde obuweera ekimu eky'ekkumi, naye sooka olinde tukisome tulabe ekimu kya 10 kikaaki kye tuwa. Kati nina ssente zennonze mbadde ntambula mu kkubo nenonda emitwalo gyange 8. Musajja yagisudde, oba yagibadde agizinze mu katambaala oba zamuguddeko oba nalonze wallet. Kati nsumba ezo nazo nziweera ekimu eky'ekkumi. Abasumba bajja kubalungamya, naye nze njagala nkuwe engeri Leevi gy'atuuka okufuna ebimu eby'ekkumi, n'ebimu eby'ekkumi tubirabe wa gye bigenda. Tulabe n'ebimu eby'ekkumi biri bya bika bimeka mu Bayibuli. Bayibuli erina ebimu eby'ekkumi bya mirundi 8, naye bino byonna ebimu eby'ekkumi eby'omirundi 8 njagala gwe mbikusomere, bw'omala gw'olondeko kiriwa ky'owa kiriwa ky'otawa. Naye nze nja kukulungamya nkulage bye tuwa ne bye tutawa. Kati okubala 18 bwe tugenda okutandikira okusoma, okubala 18 olwabiri, Numbers 18, 20. Mukama n'agamba Alooni nti tobenga na busika mu nsi yaabwe, so tobanga na mugabo gwonna mu bo. Nze mugabo gwo n'obusika bwo mu baana ba Isirayiri. Era abaana ba Leevi laba mbawadde ebitundu byonna eby'ekkumi eby'omu Isirayiri okuba obusika, kuba empeera y'okuweereza kwabwe kubaweereza okw'omu weema y'okusisinkaniramu. N'okuva leero abaana ba Isirayiri tebaasembererenga weema yakusisinkaniramu balemenga okubaako ekibi ne bafa. Naye Abaleevi banaabangako okuweereza, banaakolanga okuweereza okw'omu weema y'okusisinkaniramu. Nze kubanga ebitundu
eby'okusisinkanyirangamu nabo banaabangako obutali butuukirivu bwabwe. Lino linaabanga tteeka eritaliggwaawo mu mirembe gyammwe gyonna, era mu baana ba Isirayiri tebabanga na busika. Abagaanya Abaleevi tebabanga na busika, kubanga ebitundu eby'ekkumi eby'abaana ba Isirayiri bye bawaayo okuba ebiweebwayo ekiweebwayo ekisitulibwa eri Mukama, kyembawadde Abaleevi okuba obusika. Kyenvudde mbagamba nti mu baana ba Isirayiri tebabanga na busika. Kati njala weetegereza Olunyiriri lwa 24 lugamba kubanga ebitundu eby'ekkumi bino byalina bingi, si kimu. Yandigamba ekitundu eky'ekkumi naye ebitundu eby'ekkumi byali bingi, eby'ekkumi bya mirundi mingi eby'abaana ba Isirayiri. Kati Isirayiri yenna agamba ebitundu by'ekkumi byonna eby'abaana ba Isirayiri byembawadde Abaleevi okuba ekiweebwayo ekisitulibwa eri Mukama. Byembawadde bye bawaayo abaana ba Isirayiri, byembawadde Abaleevi okuba obusika. Ebitundu byonna eby'ekkumi Isirayiri byawa, Mukama yabikwata n'abiwa Leevi. Mukama yeebazibwe. So awo tutandise olaba tithes nti zeezo Mukama aziwadde abaki? Abaleevi. Kati eriggo wenna atugamba nti mu kkanisa mulimu Abaleevi, nti era abasumba bamanya tugamba abasumba. Abo abasumba be Baleevi. Abasumba be Baleevi, bayimirira eyo be Baleevi. Kiba kitegeeza nti oteekeddwa ate otulaga bwe baba nga abasumba be Baleevi, kati bakabona be baliwa? Kubanga mu Leevi, mu kika kya Leevi mwe mwavanga bakabona. Kati bw'oba otugamba nti abasumba be Baleevi, abatume be Baleevi, n'olw'ensonga eyo oteekeddwa ate okumala otulage bakabona be baliwa, who are the priests. Mukama yeebazibwe. Eno endagaano ya Leevi gye tusoma, omuntu bwe yagimenyanga yalinga amenya endagaano ya Leevi yokka, tewali kirala. Nenkugamba nti ekitabo kya Malaki kyonna kyogera ku Baleevi na bakabona. Kyogera ku Baleevi na bakabona. Era kansooke neeyongereyo wano. Ebimu eby'ekkumi tubirabye, Mukama atandise obiwa Abaleevi. Tugenda kulaba ku compensation yaabyo ataakisasulanga 27:31 Leviticus 27:31. 27 ye chapter esembayo, 31 siri olunyiriri olusembayo, naye nga era omuntu bw'anaayagalanga okununula ku bitundu bye eby'ekkumi anaagattangako ekitundu kyabyo ekyokutaano, era ebitundu byonna eby'ekkumi eby'ente oba eby'endiga buli eyita wansi w'omuggo. Ebitundu eby'ekkumi binaabanga bitundu bitukuvu eri Mukama. Okiwulidde? Takeberanga obanga nnungi obanga mbi, so tagiwaanyisanga. N'okuwaanyisa bw'anaawaanyisanga kale eyo era n'eri ezze mu kifo kyayo byombi zinaabanga ntukuvu. Ebyo wano atugambye nti omuntu bw'anaayagalanga okununula ku bitundu bye eby'ekkumi anaagattangako ekitundu kyabyo ekyokutaano, 1/5, a fifth, kimu kyakutaano anaakigattangako bw'anaayagalanga okununula. Kitegeeza nti bw'oba oyagala okununula tithe, olina okukwata tithe. Okununula kitegeeza nfunye ssente ez'ekimu eky'ekkumi oba bampadde omusaala, naye ebizibu bye nnina ku olwo ku mwezi ogwo bisinga n'omusaala gwange. Kati njagala okwewola ku ssente za Mukama, nkozeseeko ku kimu eky'ekkumi kye. Mbadde nina okuwaayo 3 nga kimu kya 10, 3 bya diramu, sigamba 3 bya Uganda, ng'ekimu eky'ekkumi. Naye ate bwe 3 bye mbadde ngenda okuwaayo nina ekyetaago, ng'ate bino 3 biyinza okunnyamba. Kati Mukama akugamba osobola okinunula, naye bw'oba onaakinunula fayini omulundi oguddako bw'oba ogenda okisasula olina okukwata 3 obisasule ogattengako kimu kyakutaano, that is 2 out of 10 to make 20%.
kati kitegeeza nti bw'oba obadde ogenda kuwa 3 ogenda kuddamu oba onaabinunula oleta 20% n'ogattako na bino 3 oba ntegeerekese bulungi okwata 3 20% y'ebisatu eba mmeka osobola okisasula 20% y'osasulirako n'ekyogw'omwezi kati ogw'omwezi olwoba ogenda kusasula ebisatu by'ogwo omwezi n'ebisatu by'emabega si lwe 6 n'enkaaga n'olw'ensonga eyo oba osasula ddira mu 6 okumalayo ebbanja l'1/10 era buli muntu wenna ng'osasula 1/10 mu nkola eno ey'ekireevi kino eky'amateeka kiba kitegeeza nti buli kyewamiisinga olina otuula wansi okikalikyulating okisasule kubanga lwaki etteeka lyakolebwa nga bw'omenyako limu gonna oba ogamenye. Amateeka bwe gatyo bwe gafaanana. You break one bw'omenyako limu gonna oba ogakoze eki gonna oba ogamenye. N'olw'ensonga eyo 1/10 ekya Leevi bwe kityo bwe baakiwanga. Akabonero k'okumenya etteeka erimu n'omenya gonna tukalabira ku Musa ng'ava ku lusozi n'asanga abaana ba Isirayiri nga basinza ennyana. Bw'abasanga nga basinza ennyana n'akwata ebipande by'amateeka n'abisuula wansi. Lwaki? Kubanga erimu ku go balimenye, tobanga na bakatonda balala wendi balimenye. Kati n'olw'ensonga eyo kiba kitegeeza amateeka gonna akak'okugamenya gonna kali kabonero akalaga nti gonna olwo bagamenye, tomenyako limu, etteeka tebamenya limu. Gwe buli w'okwera nga ku makya n'omenyayo etteeka omanya gonna ogakoze eki, gonna ogamenye. Naye njagala tugenda tunuulira endagaano ya Leevi kati tugenda sooka tusome Abagalatiya essuula ya 4 olunyiriri lwa 4 n'olwokutaano ndowooza. Abagalatiya ambanoonye wano essuula ya 4 olunyiriri olwokuna. Naye okutuukirira kw'ebiro bwe kwatuuka Katonda n'atuma omwana we eyazaalibwa omukazi eyazaalibwa ng'afugibwa amateeka alyoke abanunule abaafugibwa amateeka tulyoke tuweebwe okufuuka abaana. Kristo yazaalibwa mu mateeka bw'alyoke atununule ffe abafugibwa amateeka tulyoke tuweebwe okufuuka abaana ba Katonda. Kati n'olw'ensonga eyo Kristo bw'ajja okununula abafugibwa amateeka kitegeeza nti tuba tetukyafugibwa mateeka. Kati gano gonna ge gamu ku mateeka agaabagibwa nga bwe ndikusomedde 1/10 okifaanana n'okukinunula na biki. N'olw'ensonga eyo tetukyafugibwa mateeka. Lwaki? Ffe tetuli Baleevi n'eri n'endagaano ya Leevi ffe tetukola ki? Tetukwatako. Era ngenda kusomera Abaebbulaniya essuula ey'omusanvu kutandikirawo ndowooza. Kubanga Merukizeddeeki ekyoyo kabaka w'e Salemi kabona wa Katonda ali waggulu ennyo eyasisinkana Ibulayimu ng'akomawo okuvaawo okutta bakabaka n'amusabira omukisa. Era Ibulayimu gwe yagabira ekitundu eky'ekkumi ekya byonna eky'olubereberye mu kutegeeza kabaka wa butuukirivu era ekyokubiri kabaka w'e Salemi ye kabaka w'emirembe. Atalina kitaawe, atalina nnyina, atalina bajjajjaabe, atalina lunaku lwe yasookerako newankubadde enkomerero y'obulamu, naye yafaananyizibwa omwana wa Katonda abeera kabona ow'olubeerera ennaku zonna. Olwokuna wulira bulungi. Kale mulowooze omuntu oyo bwe yali omukulu, Ibulayimu jjajja omukulu gwe yawa ekitundu eky'ekkumi ku munyago gw'okwebonaanya. N'abo ab'omu baana ba Leevi abaaweebwa obwakabona amateeka gabalagira okusoloozanga ebitundu eby'ekkumi ku bantu. Wulira bulungi, kankaddemu kano kakulu kawulirize bulungi. N'abo ab'omu baana ba Leevi abaaweebwa obwakabona amateeka gabalagira okusoloozanga ebitundu eby'ekkumi mu bantu. Ab'oku baana ba Leevi abo kanootinge bulungi, mateeka gabalagiranga akamateeka nako kanootinge mateeka gabalagira bakusoloozanga ebitundu eby'ekkumi mu bantu ne baganda baabwe newankubadde ng'abo bava
mu ntumbwe za Ibulayimu. Naye oyo Ibulayimu n'asabira oyo Ibulayimu mu kika kyawe, naye oyo atabalibwa mu kika kyabwe yasolooza Ibulayimu n'asabira omukisa nannyini byasuubizibwa. Ani nannyini byasuubizibwa ye Ibulayimu. Naye ate mbono atabalibwa mu kika kyabwe, tabalibwa mu kika kya Leevi, ate asolooza Ibulayimu ekimu eky'ekkumi. Naye si yakimusaba, Ibulayimu yakiwa kyeyagalire. Era tewaaliwo mateeka. By then ebimu eby'ekkumi byali tebinnabagibwa. Tuno tuli kukyali ku mulembe gwa Ibulayimu, tewanaba kujjawo tteeka lyonna lyakuwa kimu kya kkumi. Naye ate tulaba Ibulayimu akikutte akiwadde Merukizeddeeki. Era ekyo ekimu eky'ekkumi Ibulayimu kye yawa kye tuyita free will tithe ekya Ibulayimu, kubanga tewaaliwo tteeka limulagira kuwa kimu kya kkumi. Etteeka ly'ekimu eky'ekkumi litandikira ku Leevi. Leevi mutabani wa Yakobo, Yakobo ye mutabani wa Isaaka, Isaaka mutabani wa Ibulayimu. Kitegeeza Ibulayimu we yaweera ekimu eky'ekkumi. Gano amateeka g'ekimu eky'ekkumi gaali tegannakola ki? Tegannajja. Naye ye n'akikwata n'akiwa freely. Era yakiwako ebyo byali asobola okusasula olw'ensonga nti baali bamaze okufuna omunyago. Naye ng'ate bino bye bisolo bye yakwata okuwaako ekimu eky'ekkumi tebyali bibye. N'akiwa ng'ali sure nti agenda asobola okuddayo ewaka akwate asasule. Eno ku bino byatoddeko neeyongeddeyo. Naye tekyegaanika kaakano omuto yasabira omukulu omukisa. Era mu ekyo abaweebwa ebitundu eby'ekkumi mu bantu be bantu abafa, naye mu kiri akiweebwa y'oyo ategeezebwa nga mulamu. Era okwogera bwe kuti ne Leevi aweebwa omusolo yaguweerayo mu Ibulayimu. Ako kawulire bulungi. Ne Leevi aweebwa ekimu eky'ekkumi ono gwe bagamba aweebwa ekimu eky'ekkumi kino eky'amateeka, mbu naye ate yakiweerayo mu Ibulayimu. Era kubanga yali akyali mu ntumbwe za jjajjaawe Merukizeddeeki we yamusisinkana. Leevi yali akyali mu ntumbwe za Ibulayimu, n'olw'ensonga eyo yakiweerayo mu Ibulayimu. Kati batulaga nti ate ne Ibulayimu manya ne Leevi Mukama gwe yagamba tuwenga ekimu eky'ekkumi ate naye yakiwaayo. Kale okutuukirira singa kwaliwo lwa bwakabona obw'Ekileevi, kubanga abantu baaweebwa amateeka mu biro byabwo. Kiki ekyetaaza nate kabona owookubiri okuyimuka mu ngeri ya Merukizeddeeki n'atabalirwa mu ngeri ya Alooni? Kale okutuukirira kano kankaddemu nnyo, kakulu nnyo. Verse 11 nkulu nnyo, Bayibuli we bayiyo gisazeeko. Kale okutuukirira singa kwaliwo lwa bwakabona obw'Ekileevi, kubanga abantu baweebwa amateeka mu biro byabwo. Kiki ekyetaaza nate kabona owookubiri okuyimuka mu ngeri ya Merukizeddeeki n'atabalirwa mu ngeri ya Alooni? Okusookera ddala, Merukizeddeeki ajja asisinkana Ibulayimu ng'ava mu lutalo. Ibulayimu n'amulaba mbu ye kabona w'oyo ali waggulu ennyo. Era Bayibuli emutulaga nga mwana wa Katonda, yali Kristo. Mu bufunze Merukizeddeeki yali Kristo Yesu eyasisinkana Ibulayimu ng'ava mu lutalo. Kati Merukizeddeeki bw'aba nga yajja, Bayibuli egamba nti kutuukirira, perfection, bwe kuba kwaliwo lwa bwakabona obw'Ekileevi, nti singa obwakabona obw'Ekileevi bwe wali buvaamu okutuukirizibwa, n'olw'ensonga eyo twali tetwetaaga kukyusa bakabona. Naye bakabona twabakyusa tutya? Nti bakabona baali bava mu Leevi. Okuva edda n'edda Katonda yalonda, nakugambye byonna byogedde dda nti yalonda Leevi nga ye avaamu bakabona. Naye ate bukyusibwa butya? Wano kyagamba nti yakyali tekyetaaga ate kabona owookubiri okuyimuka mu ngeri ya Merukizeddeeki. Kati kabona ayimuka atya owookubiri? Ajja bakabona mu layini ya Leevi. Yesu ye kabona asinga obukulu. Yesu ajja ng'ava mu layini y'ani? Layini ya Yuda. Genda osome layini ya Yesu mu Matayo essuula yonna, ojja kulaba nga Yesu
ava mu famire ya Yuda ku baana ba Yakobo bwe nakugambye Leevi ne Yuda baali ba luganda naye bakabona baavanga mu Leevi. Kristo wajja kabona asinga obukulu obwakabona kitegeeza bukyusiddwa. Kristo wajjira bukyusibwa ne buggyibwa ku Leevi ne buweebwa Yuda. Kati bakugambye nti singa obutuukirivu bwali bwakabona obw'ekireevi n'olw'ensonga eyo twali tetwetaaga kukola ki kukyusa ate bwakabona kubuwa kika kirala ekya Yuda. Kitegeeza ki nti okutuukirizibwa kwagaana. Obwakabona obw'ekireevi bwagaana bwalema tebwatuukiriza. Oba ntegerekeka bulungi? Obwakabona obw'ekireevi bwakola ki? Bwalema, okutuukirizibwa kwagaana. Kati Mukama waffe bwajja ne bukyusibwa era Olunyiriri olw'12 lwetegereze kubanga obwakabona bwe buwaanyisibwa era n'amateeka tegalema kukola ki? Kuwaanyisibwa. Singa wano wabikkuddewo n'ensoma ng'ogoberera wabadde wajja kukunyumira nnyo kubanga obwakabona bwe buwaanyisibwa era n'amateeka tegakola ki? Buno obwakabona bulinga bwa pulezidenti. Pulezidenti bw'akyuka eggwanga bwe likyusa pulezidenti emirundi egisinga n'amateeka gakyuka ne ssente zikyuka ebintu ebisinga obungi bikyuka. Mukama yeebazibwe. N'abasibe babata sibe bateebwa ab'emisango egitali gino egijja nagomola eminene ennyo nnyo. Naye Kristo bwajja kitegeeza obwakabona buwaanyisiddwa buggiddwa ku Leevi. Kati obwakabona bwe buwaanyisibwa 12 atugambye nti n'amateeka tegalema kukola ki? Kuwaanyisibwa. Kati Kristo tasobola kujja ate ne tusigala nga tukyagoberera amateeka aga Leevi. Ako nsuubira kategeerekese bulungi. N'olw'ensonga eyo kabibe mu buli ango. Leevi tebamulagira mateeka ga biweebwayo byokka na bimu bya 10. Naye leero lwakuba nabadde njagala kwogera ku biweebwayo ky'ensonga lwaki nanokoddeyo lino etteeka ly'ekireevi erya Leevi ery'ebiweebwayo. Kati Kristo bwajja lino etteeka liba ligenda kukyusibwa. That is why nakugambye nja kukulaga engeri gye tuwaayo Kristo bwe yajja ye yalagira kuwa tutya tuwe tutya. Mukama yeebazibwe. Okay, nsuubira tuli ffenna tweyongeddeyo 13 kubanga oyo yayogerwako ebigambo ebyo wa kika kirala omutaavanga muntu yenna eyali aweereza ku kyoto kubanga kitegeerekese nga Mukama waffe yava mu Yuda ekika Musa kyataayogerako bigambo bya bakabona. Ebyo bye muwulidde bigambo bitukuvu. Okay, ati njagala nkutemeretemere ebimu eby'ekkumi biri 8. There are 8 types of tithes. Ebimu birimu tugenda kubiraba byonna 8 biri mu Bayibuli. Kati gw'obadde ow'ekimu eky'ekkumi naye nga tomanyi owa kika ki era simanyi gwoba obadde owa kika ki. However, oba osazeewo kuwa kimu kya 10 mu ngeri eno ey'ekireevi byonna 8 olina okubiwa. Naye nze ngenda bikusomera byonna mu byawandiikibwa gw'olondeko biriwa byokola ki byowa. Tulina ekisooka tukiyita wandibadde obiwandiika naye temwagala kuwandiika enewe naye kale mujja kubinoonya nga temulaba gye mubijja naye biwandiike bijja kukolera. Number 1 tugiyita free will tithe, Abrahamic tithe eyo tugisomyeko Genesis 14:18. The first tithe was not from the law. Ekyo nakigambye teyava mu mateeka yali yava mu free will kyeyagalire. Ekyo kyebogerako mu Hebrews. Kino ekiweebwayo Ibulayimu kye yawa. Ibulayimu kye yawa ne bajjajjaffe bonna kye baawa ne Leevi nga yakiwa. Kyali kikiikirira ebintu bino bisatu. Ibulayimu bye yalaba mu Merukizeddeeki twamulabye wano waggulu nnyiriri ezisooka. Ibulayimu ng'akomawo era Ibulayimu gwe yagabira ebitundu eby'ekkumi ekitundu eky'ekkumi ekya byonna eky'olubereberye mu kutegeezebwa kya butuukirivu. That is righteousness. Kya butukuvu. Righteousness. Ekyokubiri kabaka wa Saalemi kabaka w'emirembe. Kati bino ebintu ebisatu
king of peace, holiness and righteousness byattractinga giving. Ibulayimu bwe yabiraba mu Melukizeddeeki n'awulira ng'ateekeddwa okuwaayo. Obutuukirivu bupromptinga, obutuukirivu bwattractinga giving. The only way omuntu gy'asobola okwembracingamu obutuukirivu is kureactinga through giving. Tosobola kwembracinga butuukirivu mu ngeri yonna. Kyeyo Ibulayimu kye kyamutuukako. Tiwe yalaba Melukizeddeeki n'obutuukuvu bwe n'obutuukirivu n'emirembe gye yalina emingi. Okuwaayo kugamba obutuukirivu bwali Melukizeddeeki ne bu attractinga okuwaayo. Ibulayimu n'awaayo, n'akwata n'awaayo because of the righteousness. Yali musajja wa Mukama ono. Waliwo omuntu gw'olaba n'omulabamu ekintu ekyenjawulo ekyama, n'omulabamu obutuukirivu, n'omulabamu emirembe, n'owulira nga tolina nakyoyinza mukolera, nga tolina nanyo nakyakoledde kiri awo, naye because endabika y'enjogera ye, ebintu byakola, kugamba n'obeera blessed. Omuntu oyo n'okwata n'okola ki? Because righteousness attracts giving. Kama yebazibwe. Kristo bano bwe baamulaba, Bayibuli egamba bwe baamulaba ne bakwata mu nsawo zaabwe ne bajjayo. Bwe baalaba obutuukirivu bwe, Matayo bamagi abasawo abalaguzi bwe baamulaba ne balaba obutuukirivu bwe ne bagenda mu nsawo zaabwe ne bajjayo ebirungi ebirabo ne bamuwa. So righteousness attracts giving. So Romans chapter 14 verse 7 awo ojjo bisanga ebyo ebisatu obwakabaka wa Katonda buli mu peace, righteousness and joy in the Holy Spirit. So kati Abrahamu yabiraba, yalaba essanyu, n'alaba nga kugamba essanyu y'okuyingira mu bwakabaka n'ebirala, naye n'akola okusalawo nga ye n'awaayo era nga kugambye nti yeeyama kuwaayo kye yali asobola okusasula. Namba 2 gye ngenda okuzzaako mu kaddako kiyita self appreciation tithe, ekyamateeka olwokubiri essula 14 ennyiriri 22. Ekyamateeka Deuteronomy self appreciation tithe essula 14 olunyiriri 22. Katulabe wano. Tolemanga kusolooza kitundu kya 10 ku bibala byonna eby'ensigozo ebinaavanga mu nnimiro buli mwaka, era onooliranga mu maaso ga Mukama Katonda wo mu kifo ky'alyeroboza okutuuza omwo erinnya lye. Ekitundu eky'ekkumi eky'eŋŋano yo n'eky'envinnyo yo n'eky'amafuta go n'ebibereberye by'ente zo n'eby'embuzi zo, oyiga okutyanga Mukama Katonda wo ennaku zonna. Era obanga olugendo lunaakuyinganga okuba olunene n'okuyinza n'otoyinza kukitwalayo, kubanga ekifo kiyinza okuba ewala Mukama Katonda wo kyalyeroboza okuteeka omwo erinnya lye, Mukama Katonda wo bw'ali kuwa omukisa, onookiwanyisangamu effeeza n'osiba effeeza mu mukono gwo n'ogenda mu kifo Mukama Katonda wo kyalyeroboza. Kale effeeza onoogigulangamu ekintu kyonna emmeeme eyo kyeyagala, ente oba endiga oba nvinnyo oba ekitamiiza oba ekintu kyonna emmeeme eyo kyeneekusabanga, era onooliranga eyo mu maaso ga Mukama Katonda wo, era onoosanyukanga gwe n'abantu bo gwe n'ab'omu nnyumba yo. N'Omuleevi ali munda w'enzigi zo tomwabuliranga, kubanga talina mugabo newankubadde obusika awamu naawe buli myaka 3. Kino kirala kati wulira kino ekimu ekyekumi kye tuyisa self appreciation tithe. Tolemanga kusolooza kitundu eky'ekkumi ku bibala byonna eby'ensigo zo n'ebinaavanga mu nnimiro yo buli mwaka, era onooliranga mu kifo Mukama Katonda wo buli mwaka. Wano agambye ebinaavanga mu nnimiro yo buli mwaka. Kati waliwo ekimu eky'ekkumi kye bayita self appreciation tithe. Kino Mukama yakikuwa bw'omala okulima sizoni ne ziggwako buli mwaka, buli sizoni okuŋŋaanya. Omwaka bwe guggwako ng'ositula bulungi nnyo by'olimye ne by'olunze, enkoko okwatako enkoko ku buli nkoko 10 oggyako emu, ku buli nte 10 oggyako emu, ku buli mbuzi 10 n'oggyako emu.
ku buli nsawo za kasooli 10 n'ojjako emu, ku buli bijanjaalo nsawo 10 n'ojjako emu, oba kilo 10 n'ojjako kilo emu. Ku buli muwemba, ku buli bulo by'olimye byonna okuyita mu mwaka, wakati mu mwaka buli ky'olimye mayuuni, olimye ensawo z'amayuuni mmeka, olimye eza lumonde mmeka, zonna n'okwata oba otikka ku mmotoka ku loole n'otikka ebintu ebyo byonna n'ente zonna, oba ente ofunye ekimu eky'ekkumi kya nte 6, embuzi 30, waliwo abalina ebisibo. Nkoko olina mmeka? Walunze enkoko mmeka omwaka ogwo? Walunze enkoko 3, nkoko 5, nkoko 1,000. Olina okukwatako enkoko 10 n'otikka ku mmotoka. N'ogenda mu kifo Mukama kye yeeroboza. Eno yalinga outing. N'okwata ebisolo ebyo byonna n'ogenda nabyo. Wemutuuka eyo ne famire yo nemusaala kimu ku kimu nga we mulya. Kimu ku kimu nga we mulya. Mwaka nga guweddeko. Kati wulira Omuleevi ate ye mu kino bajjukira na mujjukire wansi atugambe n'Omuleevi ali mu nnyumba yo tomwabuliranga. Kubanga talina mugabo, tomwabuliranga, kitegeeza wano takwata nako. Goyina okuyiiya n'ogamba tulinawo mpozi Omuleevi mumubegereko awo, mumusalire ne ku kifi kino eky'embizzi, kugamba ne mumuwaako. So siteeka mbu kino sina kya Muleevi, tebimukwata nako bino, just mumuwaako buwi. Ate muwako oyo Omuleevi ali mu nnyumba yo. Isirayiri olumu abamu babeeranga n'Abaleevi, ng'era bw'obeera n'Omuleevi gubanga mukisa. Yebanga yafuna ekikondo ky'amasannyalaze nga bakisimba mu luggya. Kubanga bano baatambulanga eŋŋendo okugenda nga bagenda okutwala ebimu eby'ekkumi okuba Abaleevi nga bali wala. Naye wabeeranga n'Omuleevi walimanga wali ng'olukungula ng'omuwa. Kati ye ng'akwata ku by'omuwadde ng'awa kabona. Tujja kiraba priestly tithe, tujja giraba. Kati kituyita self appreciation tithe. Kino Katonda yakibawa olw'ensonga y'abantu abakopi, families enkopi, abatafa ku baana baabwe. Baana bakeera kulima, abaana bakeera mu mirimu, naye omuntu asobola n'agamba nti bannange abaana kamba batwaleko ku botanico, batwaleko bawugemuko, bakyuse ku bulamu, bali ku nkoko. Mwana enkoko agiraba ku Christmas, ne ku Christmas kwennyini talaba bifi biwera, alabayo kimu. We muba mutambudde mu takisi n'abiraba nga babitunda ku luti ku kkubo, ofuba okwebuzaabuza, akuyita maama, naye nga weebuzaabuza weetunza wabbali, weefuula ali ku ssimu. Abaana bamwe batwaleko out, families muzisiime. Bakira ne basiimuula ennyumba, ne beera oluggya, ne bakola ki, ne bakola buli mulimu mwaka ku mwaka. Naye gwoza obasasulira fees, that is a mandate, olina ze basasulira. Naye oteekeddwa okufuna nga yakadde n'otwalako famire yo out. Katonda kye yabawa bano ekimu eky'ekkumi. Abasajja abamu bawoza nze njagala bintu binene, ngula mataka, njagala gula poloti kuzimba, ng'onyumiza ebyo. Omukazi bamutwalako out, abaana babatwalako out. Ensonga onoonya zigula mataka na biki, naye engoyegoye zikaddiye, ebintu byonna bifaanana ng'eri obugatto bugudde olubege, naye bulaza yawoza kimu, alikola investment. So tebikola ekyo. Katonda yakibawa mukirye ne famire zammwe muzitwale out. So kati kino kibuuza abasumba nti tuwaayo ekimu eky'ekkumi, ekyo kyo kiri kitya? Bajja kugamba kyavaawo naye ani yajjawo ekyo? Nayeerabira okugjawo kiri ekisoose. Mukama yeebazibwe. Kati tulina ekimu eky'ekkumi ekyokusatu, Deuteronomy 14 awo wennyini ennyiriri 28, tukiyita underprivileged tithe, ekyabakateyamba. Buli myaka 3 bwegiggwangako onoofulumyanga ekitundu kyonna eky'ekkumi eky'ebibala byo mu mwaka ogwo, n'okiterekanga munda w'enzigi zo. N'Omuleevi kubanga talina mugabo newankubadde obusika wamu naawe, ne munnaggwanga, ne mulekwa, ne nnamwandu abali munda w'enzigi zo banajjanga ne balya ne bakkuta. Mukama Katonda w'alyoka akuwa omukisa mu mulimu gwonna ogw'omukono gwo gw'okola. Kati Omuleevi bamutadde mu bakateyamba. Omuleevi ne mulekwa ne nnamwandu abo bonna same class
Mukama abatadde mu semu class kati be balya kino ekimu eky'ekkumi naye nga kino kya myaka 3 buli myaka 3 wegiggwako onoofulumyanga ekitundu kyonna eky'ekkumi kino baakikuŋŋaanyanga luvannyuma lwaki lwa myaka 3. This was under your personal stewardship. Mukama yebazibwe. Ukisavinga overtime buli lugirawo oti noosavingayo kati emyaka wegiwera 3 n'oleeta abaleevi abaavu balunkupe n'abanaku bannamwandu ne bakirya naye wulira okumanya nga bino ebintu byali tebikola kati abantu bakateyamba ate obawootya ebyokulya oluvannyuma lw'emyaka 3 era bano kyensonga lwaki Kristo yamala n'ajja kubanga bali bagikwatanga tteeka kati nga bakateyamba bafuuka abatali bakateyamba wadde nga n'emyaka gino wegiggwako gimala kuggwako ne balyoka babawaayo akantu ne babakasukirayo ku bumu obw'ekkumi bwe bakuŋŋaanyiza nga teginnaggwako amuyita nakaawo n'atamukombya ng'amulaba eryankuta talina wadde k'ayina naye emyaka 3 teginnaggwako etteeka lyagamba emeka 3 kyova olaba amateeka tegakola ebyamateeka byagaana etteeka lyagamba 3 abasajja bafa njala kati kambiddukedduke mangu namba 4 tulina kye tuyita jealous strife ekyobujja okubala essula 5 olunyiriri lwa 15 agamba bw'ati kale omusajja anaaleetanga mukazi we eri kabona n'amuleetera ekitone kye ekitundu eky'ekkumi ekya efa ey'obutto bwa sayiri n'afukako amafuta gonna so tateekangako mugavu kubanga kyekiweebwayo ekyobutta ekyobujja ekiweebwayo ekyobutta ekyokujjukiza ekijjukiza obutali butuukirivu awo kabona kino ekiweebwayo kyalinga kya bujja onaasoma sitole eyo okuva waggulu wali saagala kirwako omusajja bwe yasuspectinga nga mukazi we nti ava mu bwenzi ng'akwata ekimu eky'ekkumi ekyobutta buno obwa efa n'atwalira kabona kati baakirina ng'amazzi agakaawa ag'obugundi omukazi n'aganywanga bwe yabanga ga kikolimo omukazi we yabanga akituufu ng'ava mu kikolwa ng'ava mu bwenzi nga waliwo ojja situma sitole eyo saagala nnyo kirwako ekyo nga waliwo ebimubaako n'akolimirwa naye bwe yabanga nga talina buzibu nga musajja amususpectinze bikyamu nga tewali kimutuukako so omusajja yawangayo ekimu eky'ekkumi ekyo nakyo kika kirala bwe yagambanga nti mukazi w'omwenzi ng'aleeta ekimu eky'ekkumi ekirala kye tulina tukiyita pledged tithe Genesis 28 na kino kyajja amateeka tegannajja 28 Genesis 28 verse 20 verse 20 Yakobo naye yamubweyamu n'ayogera nti Katonda bw'anaabanga wamu nange era bw'anankuumanga mu kkubo lino lye ŋŋendamu era bw'anampanga emmere ey'okulya n'engoye ez'okwambala n'okudda n'enzira mu nnyumba ya kitange n'emirembe Mukama n'alyoka abeera Katonda wange n'ejjinja lino lye nsimbye okuba empagi liriba nnyumba ya Katonda era ku byonna by'onompanga siiremenga kukuwa ggwe ekitundu eky'ekkumi. Kati buno bweyamu Yakobo ye yabweyama yapledginga okuwa tithe okiwulidde yapledginga okuwa tithe naye bw'aba yeeyama obweyamo bw'aba yeeyama obweyamo kino kyawukanamu bw'aba Yakobo bwe yeeyama obweyamo buno ateekako conditions prior conditions Yakobo ne yeeyama obweyamo n'ayogera nti Mukama nti Katonda bw'anaabanga wamu nange ekyo kimu era bw'anankuumanga mu kkubo lino lye ŋŋendamu ebyo bibiri era bw'anampanga emmere ey'okulya ebyo 3 n'engoye ez'okwambala ebyo 4 n'okudda n'enzira mu nnyumba ya kitange mirembe ebyo 5 Mukama n'alyoka abeera Katonda wange 6 kati obweyamo bwe yakola ne conditions yateekako zino 6 ezo singa Katonda tazituukiriza Yakobo waddembe obutakiwa era Mukama talina wagenda kimubanjiza kuba Yakobo yakyeyamye ate ne condition yennyini yazeeteereddewo kati kiri eri Katonda
okutuukiriza conditions zino Yakobo z'ataddewo Katonda balyoke bamuwa ekimu eky'ekkumi. Era bw'aba tazituukiriza ono waddembe obutakimuwa talina wamuvunaanira, wabula wazituukiriza kimukakatako okumuwa ekimu eky'ekkumi ekyo. Kati Katonda yali alina okusooka n'akebera, yagambye bw'onaabanga naye kale ngenda kuba wamu naye, nja mmukuuma nja kumuwa engoye. Ne bwe yabanga asuddeko kimu, biri byonna abikoze naye tamuwadde engoye, ali mu nziina, n'emmere tamuwadde emmere, awo nga tamuwa tamukombya, kye bayita ekimu eky'ekkumi eky'obweyamo. Naawe osobola okukyeyama. Kyovula wanagamba Genesis is the New Testament. Kati kino ekimu eky'ekkumi tukiwaffe eky'obweyamo, osobola okukyeyama n'okiwa ng'okyeyamye bweyami. N'ekya free will ekya Adamu ekya Ibulayimu ekyo nakyo tukiwa kyeyagalire, ng'ekimu eky'ekkumi okiwa kyeyagalire. Naye tetuwa kino ky'amateeka kya Leevi, ekyo si kyaffe, kubanga Kristo bw'ajja bwakabona buwaanyisibwa n'amateeka ne gawaanyisibwa alongo. Mukama yeebazibwe. So ekimu eky'ekkumi ekyo tukirabye ky'ekyobweyamo, pledged tithe. Osobola okweyama n'ogamba nze ekimu Mukama wanampanga omusaala bwe guti buli mwezi nja kumuwanga ekimu eky'ekkumi, n'obeera ng'okumuwa. Era obweyamo obwo olina okubutuukirizanga. Osobola okweyama n'ogamba nze bwe naafunanga omusaala gwange mukyala wange nja kumuwangako ekimu eky'ekkumi, n'okyeyama bw'oti. Era olina okituukiriza n'ogamba nze musumba wange oba bulaza gundi ayinza n'obutaba musumba. Kino ekyobweyamo tekirina tteeka mbu kigenda wa gundi, kigenda wa Mukama, kigenda wa musumba. Kisobola n'ogenda ewa mukwano gwo, oba wa maama wo, oba wa taata wo, oba ewa bbaawo, oba ewa mukyala wo, oba ewa omwana wo, n'ogamba bwe naafunanga omusaala gwange oba sente zonna ze nabanga nfunye mu ngeri bw'eti nja kuwangako mutabani wange ekimu eky'ekkumi, n'omukolera n'akawunti. So kino ekyobweyamo tekiriiko tteeka, tekiriiko wa gye kirina kulaga, gw'osalawo wa gye kigenda. Pledged tithe ngimaze. Namba 6 nagambye 28. Namba 6 tulina gye tuyita Levitical tithe, Numbers 18:21 okubala 18:21 agamba bw'ati: era abaana ba Leevi laba mbawadde ebitundu byonna eby'ekkumi eby'omu Isirayiri okuba obusika, okuba empeera ey'okuweereza kwabwe kwe baweereza, kwe kuweereza okw'omuweme ey'okusisinkanyirangamu. Okuva leero abaana ba Isirayiri tebaasembererenga weema. Okay, wano Mukama agamba Abaleevi, abaana ba Leevi abawadde ebimu eby'ekkumi byonna eby'omu Isirayiri. Ako kanootinga eby'omu Isirayiri si eby'ensi yonna, eby'omu Isirayiri. Leevi yabimuwa. Bino bya mu Isirayiri byawadde Leevi. Eky'omukaaga nakyo nkimaze, nakinnyonnyoddeko dda, saagala kirwako. Namba 7 okubala 18 era olunyiriri lwa 26 lugamba bwe luti: era nate onoyogera n'Abaleevi n'obagamba nti bwe munaasoloozanga ku baana ba Isirayiri ebitundu eby'ekkumi bye mbawadde ku bo okuba obusika bwammwe, kale munaawangayo ku ebyo ekiweebwayo ekisuulibwa eri Mukama ekitundu eky'ekkumi eky'ebitundu eby'ekkumi. Era kye muwaayo ekisuulibwa kinaabanga gye muli ng'emmere enkalu ey'omu gguuliro, era ng'ebikula mu ssogolero. Bwe mutyo nammwe munajjanga ku bitundu byammwe byonna eby'ekkumi abaana ba Isirayiri bye babawadde. Agamba Baleevi munajjanga ku bitundu byonna eby'ekkumi abaana ba Isirayiri bye babawadde okuweebwayo ekiweebwayo ekisuulibwa eri Mukama. Era munajjanga ku byo okuwa Alooni kabona ekiweebwayo ekya Mukama ekisuulibwa ku birabo byammwe byonna, kwe munajjanga buli ekiweebwayo kya Mukama ekisuulibwa ku ebyo byonna ebisinga obulungi, kye kitundu kyabyo ekitukuzibwa kye mujja ku byo. Okiwulidde ndowooza? Kati bino agambye munaakiwangayo, munajjanga okuweebwa ekiweebwayo eri Mukama, era munajjanga ku byo okuwa Alooni kabona ekiweebwayo kya Mukama ekisitulibwa. Kati kino baakiwanga kabona.
ati bano bakwatanga mweno passage bakwatanga ebitundu ebimu eby'ekkumi bye babawadde bye basolozezza ku Isirayiri yonna. Leevi bye yasolozanga ku Isirayiri yenna yabikwatanga n'akwatako ekimu eky'ekkumi kyabyo. For example, bamuleeteranga enkoko, ono n'aleeta ekimu eky'ekkumi ky'enkoko, n'oli n'aleeta. Omuleevi oyo bwe yawezanga enkoko 10 ng'akwatako enkoko emu n'agiwa kabona. Nagambye kabona yavanga mu kino ekika kya Leevi, kati Alooni yali kabona. Kati nga bakwata Abaleevi bonna nga bakwata buli omu enkoko emu ku 10, ku 10 nga bajjako emu nga bagiwa Alooni kabona. Kati n'olw'ensonga eyo bakabona ate bo baafunanga ekimu eky'ekkumi ky'ekimu eky'ekkumi nga bo kye bafuna. Kati bukyova olaba omusumba waayimirira n'akugamba nze ndi Muleevi, ng'omubuuza kati kabona yaliwa, kitegeeza nti ye waba Muleevi. In fact omubuuze Abaleevi be baliwa ne bakabona be baliwa, kubanga Abaleevi be tulina okuwa ebimu eby'ekkumi ne bakabona Abaleevi be babawa ebimu eby'ekkumi. Ku bimu eby'ekkumi bye tubawadde ku batole ekimu eky'ekkumi ne bawa kabona. Oba ekyo kitegerekese bulungi. N'olw'ensonga eyo kinootinge nti Abaleevi tebaakuŋŋaanyanga ku kimu, bakabona priests tebaakuŋŋaanya ku kimu kya 10 kuva mu bantu. Baleevi be baakuŋŋaanyanga bokka. Bano bakabona Abaleevi be baabawanga. Tewali kabona yakkirizibwanga kufuna kimu kya 10 kuva direct mu congregation. Abaako kategeerekese ekyo kye tuyita priestly tithe, ekimu eky'ekkumi eky'obwakabona, kyekimu eky'ekkumi eky'ebimu eby'ekkumi. Ekimu eky'ekkumi ekisembayo ekya namba 8 tukiyise 3-year celebration tithe. Families 3-year celebration tithe oba families tithe. Kiri kyabadde kya family emu, kino kya families nnyingi. Namba 2 kyabadde kya family emu, kino kya families zonna collectively wamu. 2 Deuteronomy ekyamateeka 12:5 mpaka ku 7. Ekyamateeka 12:5 mpaka ku 7. Naye mu kifo Mukama Katonda wammwe kyalyeroboza mu bika byammwe byonna okuteeka omwo erinnya lye, kyekifo mwatuula, munaanoonyangayo era onojjangayo, era munaaleetanga eyo ebyo bye muwaayo ebyokebwa ssaddaaka zammwe n'ebitundu byammwe eby'ekkumi n'ekiweebwayo ekyesulibwa eky'omukono gwammwe n'obweyamo bwammwe n'ebyo bye muwaayo ku bwammwe, era n'ebibereberye by'ente zammwe n'eby'endiga zammwe. Era munaaliiranga eyo mu maaso ga Mukama Katonda wammwe, era munaasanyukiranga ebyo byonna bye munaasangako emikono gyammwe, mmwe n'ab'omu nnyumba zammwe Mukama Katonda wo mwe yakuweera omukisa, mmwe n'ab'omu nnyumba zammwe. Ennyumba zaali nnyingi, n'olw'ensonga eyo byali bya families zonna collectively. Okiwulidde? Mukama Katonda bwe kyaloloboza oluvannyuma lw'emyaka 3 nga mukola ki, nga mukiwaayo ate ne mukyeriira. So bye bimu eby'ekkumi ebika 8 bye tulagirwa mu ndagaano y'Ekireevi okuwa ebimu eby'ekkumi 8 mu ndagaano eno ey'Ekireevi. Kati njagala tutunuulire kye tuyita Jesus' teaching on offerings. Ebimu eby'ekkumi mbikugaanye, ebirala ne mbikukkiriza, naye Kristo ye ayogera ki ku biweebwayo kye tugendako kati? Mukama yeebazibwe. Yesu yasomesa ku biweebwayo, naye Yesu teyasomesako ku kimu kya 10, wabula yakyogerako bwogezi. He only mentioned on it mu Matayo 23:23. Ngenda okusoma kati. Matayo 23:23 agamba bw'ati: ziribasanga mmwe abawandiisi n'abafalisaayo bannanfuusi, kubanga muwa ekitundu eky'ekkumi ekya nnabbugira ne aneta ne kumino, ne mulekayo ebigambo ebikulu eby'amateeka, obutalyanga nsonga,
n'ekisa n'okukkirizanga naye bino byagwanira okubikola era nabiri obutabirekaayo. Okiwulidde ndowooza kati ntandise okuwa empayo gye tuwaayo mwene endagaano empya. Kristo kyatusomesa tuwaayo tutya. In fact kankole audio ndala etandika teachings ez'okuwaayo kw'endagaano empya Kristo kwatugamba okuwa. Maze okutegeeza nti ffe tetuwa 1/10 ekyekireevi ekyo eky'etteeka kye baba bateekako etteeka mukolimiddwa ekikolimo ekyo era bw'otaawo 1/10 Mukama akukolimidde. Malaki ne balyoka bakusomera Malaki oyo ekitabo ekyo kyawandiikirwa bakabona. Mukama akiwandiikira bakabona, akiweereza bakabona olw'ensonga nti bakabona bano baali boonoonya ebiweebwayo. Essuula esooka olunyiriro olw'omukaaga lugamba omwana assaamu ekitiibwa kitaawe n'omuddu mukama we. In fact kansooke tandikire ku lusooka. Omugugu gw'ekigambo kya Mukama eri Isirayiri ekyajjira mu Malaki nabaagala bw'ayogera Mukama era naye mwogera nti watwagala otya. Esawu teyali muganda wa Yakobo bw'ayogera Mukama era naye namwagala Yakobo. Njagala otunuulire introduction y'ekitabo kuba oyinza okugamba nti mu ekigambo ekyajjira Malaki ekigambo kya Mukama eri Isirayiri, naye njagala otunuulire introduction bulungi so closely. Nabaagala bw'ayogera Mukama era naye mwogera nti watwagala otya. Esawu teyali muganda wa Yakobo bw'ayogera Mukama era naye namwagala Yakobo, naye Esawu namukyawa n'enfuula ensozi ze okuba amatongo n'empa obusika bwe ebibe eby'omu ddungu. Kubanga Edomu ayogera nti tukubiddwa wansi naye tulidda ne tuzimba ebifo ebyazika. Bw'ati bw'ayogera Mukama w'eggye nti bo balizimba naye nze ndyabyo era abantu banaabayitanga nti nsalo ya bubi era nti bantu Mukama baanyiigira ennaku zonna. Era amaaso gammwe galiraba ne mwogera nti Mukama agulumizibwe obusika okusukka ensalo ya Isirayiri. Kati atandise subject omwana. Introduction gye nkuwadde abadde alondamu nti Esawu teyali muganda wa Yakobo naye nayagala Yakobo. Kati ekyo kitwale nti be bano Abayisirayiri Mukama be yalondamu bonna nga baana, naye ate n'agamba njagaddeko Leevi yabaavaamu bakabona. Omwana assaamu ekitiibwa kitaawe n'omuddu mukama we. Kale obanga ndi kitammwe ekitiibwa kyange kiri ludda wa? Era obanga ndi mukama wammwe okutiibwa kwange kuli ludda wa? Mukama w'eggye bw'agamba mmwe ayi bakabona abanyooma erinnya lyange era mwogera nti twali tunyoome tutya erinnya lyo. Mukama w'eggye bw'agamba mmwe ayi ki? Singa abadde interest ya nsi yonna yandigambye ayi Isirayiri, naye agambye ayi bakabona abanyooma erinnya lyange. Olw'omusanvu muweerayo ku kyoto kyange omugaati ogwonoonese era mwogera nti twakwonoona tutya? Kubanga mwogera nti emmeeza ya Mukama teriimu kaabuntu. Era bwe muwaayo enzibe y'amaaso okuba ssaddaaka nga si bubi, era bwe muwaayo ewenyera n'endwadde nga si bubi, kale no gitonero yakutwala. Anaakusanyukira oba anakkiriza amaaso go? Bw'ayogera Mukama. Kale no mbeegayiridde musabe ekisa kya Katonda. Kati agambye muweerayo ku kyoto kyange enzibe y'amaaso, bwe waayo ewenyera nga si bubi. Naye ani eyateekanga ku kyoto kya Mukama ekiweebwayo? Bakabona bokka be balinanga olukusa okusala ebiweebwayo ne babiteeka ku kyoto kya Mukama. Era interest ye mu verse 6 tugirabye apointinga ku bakabona. Kino ekitabo kya Malaki kyonna yali message eyali egenda eri bakabona, Abaleevi ne bakabona. In fact kino ekitabo kya Malaki ffe si kyaffe, kino si kya kkanisa, ffe si kyaffe, tekitukwatako. Ono Malaki Mukama yali ayogera ku bakabona
n'ebikolwa byabwe abikubuulidde, n'ebikolimo mu 2 mala 3 awo wonna bimu eby'ekkumi kubanga bano bakabona baafunanga, for example omuleevi bwe yafunanga ekimu eky'ekkumi nakugambye priestly tithe ey'abakabona, abaleevi baakuŋŋaanyanga ne bakwata ku bye bafunye ne bawa bakabona ekimu eky'ekkumi. Kati omuleevi bwe yafunanga, for example afunye ente, n'afuna ente endala bwe zaaweranga 10 n'akwatako emu n'agiwa kabona, n'afuna embuzi ne ziwera 10 n'akwatako emu n'agiwa kabona, bwe yafuna enkoko ne ziwera 10 n'akwatako emu n'agiwa kabona. Kati kabona naye ng'akuŋŋaanya bw'atyo. Kati kabona bwe yakuŋŋaanyanga bw'atyo naye n'aweza ente 10 nga bw'atuuka okutwala okuwaayo ssaddaaka mu maaso ga Mukama ku kyoto, ng'ate alondamu akawenyera, alondamu enzibe y'amaaso gy'akwata okuwaayo. Bwe baafunanga emigaati ne bagikuŋŋaanya, bwe baatuukanga okuwaayo ku kyoto kya Mukama nga balondamu egyonoonese, egikukudde, egivunze, gwe mugaati guli gwayogerako, nga balondamu omugaati gino egyonoonese nga gye bateeka ku kyoto kya Mukama. N'ebigambo bye bwayogeranga obiraba mu mmeeza ya Mukama teriimu ka buntu. Kati baatuuka ekiseera bano abantu abaawangayo mu maaso ga Mukama baateekanga ebintu bino ku kyoto, ye point of interest, nga balaba after all byakwokya. Kati tuukire ddala gino emigaati egikukudde, ate Mukama ye ayagala biri fresh, ayagala birungi biramu. Kati ate bo balaba engeri gye biri byakwokya, after all tugenda byokya, kati tuweereyo ddala bino, tuweeyo kano akalema. N'akwata mu bubuzi n'aggyamu akalema oba akazibe k'amaaso nga kaawaayo. Kati Katonda n'abadressinga wano. Mukama yeebazibwe. Era njagala n'okujjukiza nti bano bakabona baali baatamisa n'abantu waggulu eno mu Samwiri okuwaayo ekiweebwayo eri Mukama. Kankunoonyeza olunyiriri olwo luli wano, Samwiri ekisooka 2:13. Kansooke nsomaawo ndyoke nkuddire ku message ya Yesu about offerings. Samwiri ekisooka 2:13. N'empisa bakabona gye baayisanga eri abantu yali bweti: omuntu yenna bwe yawangayo ssaddaaka, omuddu wa kabona n'ajja nga bakyafumba ennyama ng'alina ekkato ery'amannyo 3 mu ngalo ze. Ekkato linootinge ekkato ly'amannyo 3 mu ngalo ze, n'akisoya mu nsaka oba binika oba ntamu oba sufuliya. Byonna ekkato lye byaleetanga kabona n'abitwalanga n'eryo. Bwe batyo bwe baakoleranga mu Siiro, Abayisirayiri bonna abajjangayo. Weewaawo nga zizeeyo okusoma Samwiri ekisooka 2:13. Simanyi nabyo bigenze. N'empisa bakabona gye baayisanga abantu yalinga bweti: omuntu yenna bwe yawangayo ssaddaaka, omuddu wa kabona n'ajja nga bakyafumba ennyama ng'alina ekkato ery'amannyo 3 mu ngalo ze, n'akisoya mu nsaka oba binika oba ntamu oba sufuliya. Byonna ekkato bye yaleetanga kabona n'abitwalanga n'eryo. Bwe batyo bwe baakoleranga mu Siiro, Abayisirayiri bonna abajjangayo. Weewaawo nga tebannaba kwokya masavu, omuddu wa kabona n'ajja nga n'agamba omusajja eyali awaayo ssaddaaka nti mpa ennyama okwokera kabona, kubanga naye njagala oweetegereze subject wano bakabona. Mpa ennyama okwokera kabona. Omuddu wa kabona yayogera, mpa ennyama okwokera kabona, kubanga tayagala omuwe ennyama enfumbe wabula embisi. N'omusajja we yamugambanga nti tebaaleme kwokya masavu, mangu ago olyoke otwale ng'emmeeme eyo bw'eyagala. Awo n'ayogera nti nedda, naye onoogimpa kaakano, era bw'onoogaana n'agitwala lw'amaanyi. Ekibi eky'abalenzi abo ne kiba kinene nnyo mu maaso ga Mukama, kubanga abantu ne batamwa ekiweebwayo eri Mukama. Abantu ne batamwa ekiweebwayo. Bano bakabona baatuuka ekiseera ne batamisa abantu okuwaayo. Abantu ne bawuliranga okuwaayo ku batamye, ne bawuliranga beenyiye. Lwaki? Nti yalinga bambi aleese ekiweebwayo, batadde mu nsaka bafumba. Oli omuddu wa kabona n'ajja, kabona n'aleeta ekigundi n'aleeta ekkato ly'amannyo 3
n'ayisaamu wacwi nga wonaleeta ogujiiko ogunene n'oyisaamu bwoti n'ojjamu agafi gonna g'oyagala kabona n'atwala n'akomawo n'ayisaamu ati abantu ne bagamba naye bannange ki kye tuliko wano n'atuma omuddu we n'abagambe bampe ennyama ne bamunyonyolako ne banyonyolanyonyolako n'agamba nja gitwala lw'amaanyi olw'ebyo abantu ne batama okuwaayo ekkato lino lye baayisanga mu nsaka ekiweebwayo owooluganda kye yalinga aleese okuyisaamu ekkato kitegeeza kutwala bintu lwaki lw'amaanyi abantu n'obateeka obubbo 8 mu maaso n'okuŋŋaanya ekiweebwayo n'osaba ekimu eky'ekkumi n'oteekawo ekyokwebaza n'oteekawo kino kyanjiri kino kyakuzimba eno nsawo ya musumba kano kasimanya kaabakyala kano ka Sunday school obubbo 6 oba 8 abantu bambi ne bajja eryo liba kkato obategaatega bubbo obalimbiralimbira okwo mukama agenda bawa omukisa kumbe eryo kkato oli mu kukwata mu nsawo zaabwe abantu bandibadde bakwata bukwasi ne bawa ekimu eky'ekkumi oba ne bawa ekiweebwayo mu ngeri ennyangu very simple ne mukwata ku ekyo ne mugabanya ne mugamba enjiri tugiteekeko mmeka tuteekeko omutwalo eki musumba ewaka tuweerezeeyo mmeka weziti abakyala tubateekeko mmeka tubateekeko 3 abaana ba Sunday school tubateekeko mmeka abeetaaga uniform biki tubateekeko 5 ne mugabanya naye ne muteekawo obubbo ne buvaawo nga n'obumu temuli ne musajja wattu bano abagaggagagga abalinamu ku busente n'awulira nga aswala n'ajja n'avungisa bukyenji n'agenda nga buli kabbaasulamu oli mukwata kkato otadde mu nsaka z'abantu ate obubbo bwe buvaawo omusumba n'ayimirira n'ayita omwana waffe ono yamaze okusoma alina graduation tugenda okumutikkira abooluganda kubako akaluulu ne bakuba kwawo akaluulu kaakati era tuli mu kumusondera wano oba agenda okwanjula tuyimirire naye abooluganda mwana waffe wa mu kyaki bamaze okuteeka mu bubbo 8 kati oleese ow'embaga naye bamusondere kati bayibuli egamba mbu abantu ne balyoka batama okuwaayo era kyenkakasa olwaleero ekimu ku bintu ebyatama abantu mu kkanisa kye bayita ekiweebwayo kye bayita okuwaayo n'abamisiri baabirabaalaba dda abasumba saawa yonna babeera mu kusaba ssente ku TV obulanga oba buyitangana buli kaseera bwakusaba ssente omusumba tayogera kimu bibiri nga tayogedde ku kuteeka ssente ku nnamba eyeyita ku screen abuulira enjiri nga n'ennamba okugenda ssente weeri wansi awo abuulira enjiri ayogerayo kimu bibiri n'agamba supporting obuweereza buno supporting omulimu guno abantu bayibuli egamba ne batamwa okuwaayo eri mukama ne batamwa ekiweebwayo naye nga ani akibatamisa bakabona bennyini abantu lwaleero beenyiwa ebyokuwaayo abantu lwaleero ebimu eby'ekkumi tebakyawa ebiweebwayo tebakyawa lwaki bakabona bennyini abasumba be baatamisa abantu ebyokuwaayo ebyo tebakyabira mu makulu buli omu asanga yasaba kino yasaba kiri buli omu ekimu eky'ekkumi akibuulira bubwe n'ono akibuulira bubwe buli omu asikaza bubwe basibasa endiga bawamba mpambe ono walaba nga endiga eva mu kyaki n'asooka ate n'akolimira oli neyibawe kubanga endiga zigenza ate wooli alaba ekiweebwayo kigenda akabbo kagenda nze sifuddeeyo oba munanjagala naye nze nsaza layini kyenkakasa ku mmwe mwenna tekuli abadampa kimu kya 10 naye n'abakimpa nabeera nze mbabuulira amazima nga bwe galina okubeera bwe basalawo ne basigala nga bakyakiwa ne bakiwa bwe basalawo nti bajja kiwa kiri gye bali tetulinayo obligation mu ndagaano mpya yakuwa kimu kya 10 mbu tteeka olina okkiwa tetugirina oli waddembe n'obutakiwa oli waddembe okuwaayo ebiweebwayo ebirala byonna wabula tugenda kutunuulira Kristo ng'asomesa ku biweebwayo so bakabona amaze obala bakulaga bwe baatutamya ebiweebwayo kyova olaba mukama abawandiikira awo mu Malaki n'abawandiikira Malaki n'abatumira Malaki nabbi abalabule bakabona so Matayo nzizeeyo ku 23 mukama waffe agamba 23
ziribasanga mmwe abawandiisi n'abafalisaayo bannanfuusi kubanga muwa ekitundu eky'ekkumi ekya Nabbugira ne Aneta ne Kumino ne mulekayo ebigambo ebikulu eby'amateeka obutalyanga nsonga n'ekisa n'okukkirizanga. Naye bino kyabagwanira okubikola era nabiri obutabirekaayo. Kati Kristo alabye abafalisaayo nga bawaayo ekimu eky'ekkumi nga kiri mu butuufu bwakyo. Kino kyayita Nabbugira, kyayita Aneta, kyayita Kumino byali birime. Bino bulime buno obw'obusigo obutini nga olaba. Aneta ye anisi mu Luzungu, Kumino ye cumin. Cumin mumanyi cumin seeds, abamanyi cumin seeds, cumin ye Kumino. Nabbugira ye mint, abamanyi mint gwe bakolamu peppermint ne chewing gum, eyo mint. Byebyo ebirime Abayisirayiri baalimanga. Kati nga kiringa wona agamba nti muwadde ekimu eky'ekkumi kya kasooli n'omuwemba n'obulo. Mbu baatuukanga ne babalanga kaweke ku kaweke ka kasooli, ne babala obuweke 10 ne bajjako kamu, ne babala obuweke 10 ne bajjako kamu. Bawe ekimu eky'ekkumi nga kiri mu butuufu bwakyo nga tekibuzeeko. N'agamba ekyo mukiwadde mu butuufu bwakyo. Naye ate bennyini abakiwadde mu butuufu abagambye ziribasanga. Lwaki? Mbu kubanga mukiwa naye ate ne mulekayo ebigambo ebikulu ebyaki eby'amateeka. Kati ebigambo ebikulu eby'amateeka Yesu yayogera ebigambo 3. Yayogera justice, obutalyanga nsonga, mercy, ekisa, and faithfulness, lwakuba wano ekiyita okukkiriza. Naye original orthography zirimu obwesigwa. Kama yebazibwe. Kati Kristo alaba abagezaako bagamba nti lwaki agamba nti mulekayo ebigambo ebikulu eby'amateeka. Kitegeeza nti bino bye bikulu. Amateeka gajja kutuukiriza bino ebisatu. Kye kyateekesaawo amateeka. N'olw'ensonga eyo bino ebisatu bw'oba obituukiriza, amateeka n'okugeetaaga tugeetaaga. Kubanga amateeka galiwo ku lwa bino gabireete bino. Katonda yali ayagala wabeerewo justice. Agambye Omuleevi talina mugabo. Naye kati agenda kulyawa. Mu justice n'agamba kati bano Omuleevi abeere ng'abawoozanga bamuwe. Tewali wabeerewo justice, wabeerewo mmase kusaasira. Babeera mu yeekaalu buli kaseera balongoosa kano balongoosa kali. Wabeerewo okusaasira. Bafuneyo nku nabo kantu n'obwesigwa. Kati bino ebisatu bwe bibanga nga ate bano baba Abafalisaayo baalekayo okutuukiriza bino ebisatu ne bakola kimu kya tteeka kuwa kimu kya 10. Kyova etteeka terikola nti omuntu osobola n'omuyitako era essaawa ekimu eky'ekkumi wabanga tonnakifuna ng'Omuleevi osobola n'omuyitako ng'afa enjala, tewali akuvunaana. Naye Mukama waffe kino kyaleese ate ekya justice, ekya mmase. Ate tosobola kuyita ku Muleevi ng'olina mmase naye ng'ogamba omusaala tonnagufuna, naye oyinamuuko omutwalo awo. Olina bw'ofunye omutwalo awo oba mukwano gwago kuwadde oba anywhere, oba osobola okutetenkanya n'omufunirayo ku bumere awo, kiro ya kawunga, bujanjaala awo. Naye bano bo bwe baalinga ng'ekimu eky'ekkumi tekinnatuuka ssaawa yaakyo, nga Omuleevi niwaba afa enjala bamuyitako. Kati Kristo kyaleeta kikalubamu kigumamu olw'ensonga nti ate justice, mercy, kitegeeza nti tolinda sizoni kumala kuggwaako oba mwaka olyoke oba myaka 3 gye twalabye olyoke oliise bakateeyamba. Wabula olina okuba n'ekisa all the time. Kristo yali amateeka gajja kutuukiriza bino ebisatu. Kisa kirina okubeerawo. N'osanga abasumba omwana akeera ku kyaki n'alongoosa ekkanisa ssaawa 12 abantu ne bayingira service ne zitandika. Bwe bafulumamu awo service ndala egenda okutandika n'alondalondamu obusaaniko bwe basudde n'ayeebeera ku kyaki ye Asha, yalongoosa kano yalongoosa kali, yaleetera abasumba amazzi, yakola ki. Sande neggwaako omusumba nga yakuŋŋaanyizza akakadde k'ekiweebwayo ne we giba 10,000 n'asiibula omwana ono nga talina wadde transport amuzza ewaka. Omwana Asha n'alyoka ayiya n'asabasaba ku mikwano gye n'akuba ku busimu, nfunirayo 2 ninye wano ka booda ngende eka. Ava kuweereza Mukama bagamba mbu kwewaayo. Abasumba tebakyaswala, tebalina wadde ekisa, tebalina wadde obwenkanya. Oba bwenkanya, omwana akedde ku kyaki ku makya
n'abeera ku kyaki Sunday olunaku lwonna paka lwaggulu, bw'alongoosa kano bw'alongoosa kali, bw'omutuma ku dduuka, bw'omutuma akatambaala, bw'akusiimulira emmeeza, bw'akola yakedde essimu ya woofiisi n'asiimula ekkanisa. Olunaku ne luziba n'okungula ekiweebwayo kya 10,000 oba 30,000 n'otamukwatirayo wadde 2,000 bwe giti, bannange tuswaleko. Kati ebyo Kristo bwe yabiraba n'agamba tewaliwo mmase, tewaliwo bwenkanya, tebuba bwenkanya, kuba gwe kabona fayini baba bakuwadde 1/10 wandibadde olinda, omuleevi baba bakuwadde 1/10 wandibadde okwata bukwasimu kya 10 n'owakabona ebyo biba biwedde, ebyokuwa biba biwedde. Naye ku bino ebya Kristo teri kuwa mbukuwedde, kati 1/10 kiwedde. Wabula olina okunoonya buli atayina, okola obwenkanya, okola ebyekisa, obeere mwesigwa mu ekyo kyakuwadde. Mukama yeebazibwe. Kyetuyita okuwaayo okw'endagaano empya. Yesu Kristo bino byalondayo. Giving in fear and trembling and in crying. Ebyo Katonda tabyagala. Abooluganda newankubadde nga muweerayo mu maziga naye mugenda kukungulira mu ssanyu. Lwaki omuntu yandiwadde Katonda ng'ate aweerayo mu maziga? Bayibuli egamba Mukama ayagala omuntu oyo agaba n'essanyu. Okugaba kwa ssanyu. Omuntu yandibadde agaba n'essanyu naye abantu babateeka obubbo mu maaso ne babafalaasira ne bababuulira enjiri y'okugaba. Omuntu n'akwata na nnaku, n'akwata na kayinayo, leeta ky'olina kyennyini, leeta mmanyi kusigazaamu zokka zibadde za transport naye ziwa Mukama. Ogenda kulaba bw'akola. Omuntu n'akwata ka transport ke n'akawaayo mu nnaku ey'ekitalo, naye naabumwe bwe babuulira. N'omuntu n'owulira nga n'amaaso gakuluma, osigaza transport. Naye omusajja wa Mukama agambye era bw'otawa kati n'owulira ebyo. Bannange abalokole, Mukama atuyambe. Banaye Mukama atuyambe tutegeere Kristo. Pawulo ayogera ebigambo n'agamba okutegeera Kristo n'amaanyi ge n'obuyinza bwe. Tutegeere Kristo. Kristo ebyo si byayagala. Kristo ye mulala. Ekkanisa kintu kirala, kanisa ndala nnyo. Mukama yeebazibwe. Lwaki omuntu yandibadde asigira mu nnaku efaanagana bwetyo? Lwaki omuntu yandibadde awa Mukama ng'ate amuweera mu kukaaba, aweerayo mu maziga? Omuntu alina kuweerayo mu ssanyu, n'akwata ekyalina n'akiweerayo mu ssanyu. Kati okuwaayo kuno okwaffe, okuwaayo okw'Abaleevi n'okw'abaana ba Isirayiri kuno okw'endagaano enkadde, Katonda yali alina we yabiteekawo byonna, era alina kyayagala okwakiivinga, kwe kubiteekawo bw'atyo. Naye kyeyagenderera okwakiivinga era teyakifuna. Katonda yali ayagala kwakiivinga justice, mercy and faithfulness. Yesu byayogerako mu Matayo 23 n'amaliriza nga tabyakiivinze, kwe kujja n'abintroducinga nga byo independently, abantu babyobuzavinge. Kubanga bwe yabireeta etteeka buli w'olikola abantu nga balimenya. Gavumenti bwe yagamba abantu temuva waka, mubeere waka, tewayava waka, wakiri nga bayiiya ne beerabula nga awo maaso waliwo obusajja naye ng'alinye ka booda ke batakkiriza kutwala muntu, eryo ne balimenya. Kati gavumenti era emaliriza tefunyeemu. So nga singa yakireetera mu kusomesa neyigiriza abantu obubi bwa COVID, naye balaga ku bafudde, ne butuleetera ku bawadde wano e Uganda abawonyeewo, ne batuwa ku bujulizi, ne batubuulira banaye obulwadde buluma, ne tulaga ku mirambo emituufu, si bino ebya keesi enjereere, ne tulaga ku mirambo egifudde abantu ne balaba. Omuntu akyeteekamu yekanaga kaneekuumira ewaka. Naye bw'okiteekawo ng'etteeka n'oteekawo n'abasirikale abamugoba nga bamuzza ewaka, awo ate etteeka walimenyera ddala. Era gavumenti tesobola kufuna mu mateeka paka ng'emaze okusomesa abantu. Etteeka terikola, lyokola libamenya. Kati Kristo naye yagakola, Katonda naye yagakola n'agawa abantu ne bagamenya. Kye yali ayagala okwakivinga n'atakifuna. Bw'otwala omwana ku ssomero abeereyo asome, awone bwe balenze omukwana na bikyafu ne future ennungi, n'omuteekako etteeka n'atuuka eyo n'afuna akalenzi ne kamuwa olubuto, era oba tewakinvize kyokola ki ky'oyagala, naye amutuuziza n'amusomesa.
n'otamukuba na kibooko n'omusomesa busomesa birungi ebiri mu kusoma n'omulaga ku example z'abo abasomi n'abatasomye no bamulaga akitegeera yekka. Naye buli wogamba omuntu toyitaawo ng'abadde tayitawo, ng'abadde nga tayitawo lwokera n'omugamba toyitawo lwayitawo olwo lwagenda okuyitawo kuba ajja kuba yeebuuza lwaki angano oyitawo naye ng'ate buli naku abadde nga tayitawo. So the moment wooteekerawo etteeka beppa bwe balimenyera. Kama yeebazibwe. So njagala tusomeko Bakolinso ekyokubiri, Bakolinso ekyokubiri 3:3 oba 18 kandabe. Nasibeddwa njadunoonya tugenda kusoma Yokaana actually Yokaana 8:1 Yokaana 8:1 naye Yesu n'agenda ku lusozi olwa Zeyituuni n'akeera mu makya n'ajja nate mu yeekaalu abantu bonna ne bajja gy'ali n'atuula n'abayigiriza. Abawandiisi n'Abafalisaayo ne baleeta omukazi gwe bakutte ng'ayenda ne bamussa wakati ne bamugamba nti omuyigiriza omukazi ono bamukutte ng'ayenda bamusisinkaniriza. Naye mu mateeka Musa yatulagira okubakubanga amayinja abakola bwe batyo. Kale gw'oyogera otya ku ye? Baayogera bwe bati kumukema babe n'ekigambo kye banaamuloopa. Naye Yesu n'akutama n'awandiika n'engalo ku ttaka. Bwe baayongera okumubuuza ne yeegolola n'abagamba nti mummwe atayonoonangako asooke okumukuba ejjinja. N'akutama nate n'awandiika ku ttaka. Nabo bwe baawulira ne bafuluma ebweru musolesoole. Abakadde be baasooka kutuusa ku w'enkomerero. Yesu n'asigalawo yekka n'omukazi we yali wakati. Yesu ne yeegolola n'amugamba nti omukyala bazzeewa? Tewali abasaze kukusinga? Naye n'agamba nti mpaawo muntu mukama wange. Yesu n'amugamba nti nange sisala kukusinga, genda kusooka leero toyonoonanga lwakubiri. Mukama yeebazibwe. Kati wulira Yesu abuuza Yesu alaba baleese omukazi ono bamukwatirizza, naye baleeseeko mukazi. Abooluganda omuntu tayenda omu, kati ate baleeseeko mukazi yekka. Omusajja tebamukoze eki, tebamuleese. Kati bano bagamba abagundi endako mmala okulaba wano erinnyirwadde lulinnyiriri ki? Bano bo abasajja abaaleeta omukazi ono baali bo basoosa ate tteeka ne batasoosa bwenkanya. Kati ye Kristo asoosa bwenkanya. Ye justice eri gye yayogeddeko mu 2:3 byenkugambye. Justice asoosa bwenkanya. Obwenkanya bwandibadde nti bw'oleeta ayenze toleetako mukazi, olina okuleeta n'omusajja, bombi ne tubakuba amayinja, tteeka ne liryoka likola ly'amayinja. Naye ng'obwenkanya bubaddewo, tteeka lyajja kwakiivinga bwenkanya. Naye ate bo Abafalisaayo basoosa tteeka. Kati obwenkanya ate bwe busembayo, so bakikola in the reverse progression. Naye Kristo ye abalaga nti tteeka si lye lisooka. Lwaki? Kubanga etteeka lyajja kutuukiriza kuleetawo justice. Kama yeebazibwe. Justice, mercy and faithfulness, they are the core values. Kati core values zina shadow lyetteeka. Shadow ya core values oba okategedde ako, shadow ya core values lyetteeka. Kama yeebazibwe. Kati ekisiikirize bwe kiba kijja kitegeeza waliyo kowa ejja. Kati kowa bw'emala okutuuka
olwo kiba kitegeeza nti tokyetaaga kisiikirize. Yesu ayogera mu Matayo 12:6 nti njagala kisa, so si saddaaka. Kola merciful things, so si saddaaka. Mukama yebazibwe. Interest y'amateeka, it's not all about sacrifice. Kusaddaaka bwe bagambye weekimu eky'ekkumi saddaaka, nosaddaaka obulamu bwo, nosanga omuntu akaana kali ku ndiri kali mu ddwaliro talina wadde ekikumi, naye olw'okuba afunye alina ekimu eky'ekkumi wano, ebisente bwonna bumuweddeko asigaza 20,000 za kimu kya kkumi. Naye awaakiri omwana afa, abasumba bakugamba ekyo ekya Mukama tekikwatwako. Kati omwana afa naye ng'ekimu eky'ekkumi kiri wano mu kya Mukama tekikola ki, tekikwatwako kyo. Kati okwo eyo teba mmase, eyo teba justice, eyo teba justice. Ne mufa enjala ewaka olw'okuba taata ekimu eky'ekkumi akiterese kya Mukama. Mukama yagamba, omusumba yagambye ekyo kya Mukama. Abwana enjala ebuluma. Ayi Mukama Katonda. Katonda tatwagaza mateeka, tatwagaza saddaaka, ayagala kisa. Ayagala kisa. Ne Dawudi naye enjala bwe yamuluma yalya shewbread, yali emigaati gy'okulaga. Ekikyali kya mateeka. So amateeka gali tegayinza mukkiriza newankubadde abajaasi balwanye nnyo, bajaasi ba Isirayiri bava mu lutalo, naye etteeka ligamba egyo tegiriibwako. Egyo tegiriibwako atali kabona, atali mutukuvu. Kati mu tteeka waakiri bafa enjala naye nga tebagiridde, naye Dawudi n'agirya. N'agirya. Katonda kyagamba nti ye ayagala kisa, so si saddaaka. Fayina emigaati gyakulaga gya tteeka, naye ate etteeka lyajja kutuukiriza ki? Kisa. Kati waba waliwo ekisa wekisobola okuyingirirawo amangu wadde ng'etteeka terinajja, kiyingire kyo ekisa. Mukama yebazibwe. So njagala tulabe ku lunyiriri luno oluli mu Bakolosaayi, oluwandiike buwandiisi 2:17. Kristo agamba nti ekisiikirize ky'ebyo ebikola ki? Amateeka ekisiikirize ky'ebyo ebigenda okujja, naye omubiri gwe gwani? Omubiri gwe gwa Kristo. So the most important aspect of the law zeeze essatu. Amateeka gakolebwa kutuukiriza ebyo. Kati ekiweebwayo kimu kya kkumi, ebyo ffe tetubiwa. Ebyo tubiwa kyeyagali. Kale sigamba nti tetubiwa, ngamba tetubiwa lwakuba nti mbadde njogera ku by'ekireevi. Kibyo byeŋŋamba ebyekireevi tetubiwa. Kankatereeze bwenti, oyinza okugamba nti omusajja yabulidde n'enjiri n'agamba tetuddamu kuwa kiweebwayo na kimu kya kkumi. Naye ekimu eky'ekkumi kye tuwa ffe kye kimu eky'ekkumi kye bayita free will tithe. Free will kyakyeyagalire, okiwulidde? Ekyakyeyagalire free will. N'ekyokubiri kye tuwa, kuba nakuwadde bika 8. Ekyokubiri kye tuwa kye bayita pledged tithe, eky'obweyamo ky'osobola okweyama. Free will kyeyagalire. Oyinza okufuna omusaala leero n'oziwaako ekimu eky'ekkumi, oba n'otakiwa. Kye tuyita free will kiri gy'oli. Oyinza okiwa, oyinza obutakiwa. Tewaliyo tteeka mu ndagaano empya erikulagira okuwa ekimu eky'ekkumi. Abatume bonna tekuli yasomesa kuwa kimu kya kkumi. Kaabe Pawulo tekuli yatugamba kuwa kimu kya kkumi. Kaabe Kristo guno omulundi gwakyogerako, olaba ali mu kwakyuzinga abakiwa, kuba bakiwa ate ne baleka ebigambo ebikulu. Kati n'alagamba ffe tukwate bino ebigambo ebikulu eby'amateeka. Have mercy. Have mercy. Gwe kitunulemu okwatibwa ekisa, omanye nti omusajja wa Mukama avuze emmotoka ataddemu amafuta ga 50,000 oba 10, n'ajja atubuulira enjiri enekasokosa oba ewa yonna oba Kakiri oba Masaka Kannabulemu, n'ajja. Naye kino abakyaki kyabwenkanya. Is it justice? Kiba kyabwenkanya, kiba kyakisa omusajja oyo okumusiibulira awo, oba alinye takisi oba akoze eki, naye ataddemu ne mumugamba buganye Mukama akutuweera omukisa, munnaye ffe tetulina. Ebyo bikola kiba buba bwenkanya obwo. Kyandibadde kyamagezi ne mukwatibwa ekisa ne mugamba musajja ono ataddemu ssente ze n'ajja atuwa ekigambo. Bayibuli kyegamba nti bwe tubasigamu eby'omwoyo kya kitalo, ffe bwe tubafunamu eby'omubiri kiba kya kitalo, tekiba kyamaanyi nnyo. Ne tujja ku mukutu
ne twekaalamula nayogera kati nakogerera budde ki nakogerera simanya ssaawa zigenda namu 2 nekaalamula nkozesa data obudde bwonna bumaze wano ntudde no wamu sirina gyendaga ndi mu kusomesa kati kiba kyabwenkanya nange ntaddemu obudde ntaddemu data ntaddemu naye kiba kyabwenkanya ne mugamba musumba munaye mukama akutuleera omukisa tweyanzizza siri mu kwekubira kalanga okubeera bulijjo temumpa naye sinze nzekka naye ne bannange ababuulizi bonna n'abasomesa gwe kiba kyabwenkanya okulya obuli eby'omwoyo n'olya buli n'otakwatako wadde ekyomubiri okusiga mu abo abakubuleesinga mu by'omwoyo abooluganda ne bakola omukutu nga guno ne babeera kuno nga beererejja basabye amasaala mukama abaana tubasabira mukama covid tuyambe ne beekaalamula ne boonoona obudde bwabwe buli lunaku bateekako data gwe notalowooza nakulowooza gwe baweereza gye bali nti abasaba essaala ezo bayimbye obuyimba obwo naye bakozeseza data wadde ogamba nti sisita gundi omutwalo guugwo kuweerezaayo omutwalo oteekeko ka data osobole okubeera nga otwongeramu musumba 10 liiryo mukama akutuweera omukisa yongerako ka data awo funayo olwendo lw'amazzi funayo kiro y'embizi oba amata onyweko mukama tubadde blessed naye gwowoza musumba tubadde blessed mukama naye mpulira ndi blessed era banaye leero tuyize nnyo mbikuliddwa naye wadde ogamba nti nange kambeeko kyenkola ki kyensiga kati ekyo kristo kyapointingako kyova olaba abagezi n'abayaaye babajjamu mangu ssente ajja n'akutiisatiisa mukama agenda kukolimira ekikolimo kwata ensigo yo leeta ekimu 10 kati ate ffe aboogera amazima ne tukafiiramu bano abayiiyayiiya n'abatetenkanya abo ne mubawa kuba babatiisatiisa bateekawo bibatiisatiisa ne mugenda mangu mu nsawo zammwe ne mugjayo ke mulina kikolimo kiremu okujja mu nnyumba zammwe abalokole banyuma anyway ensigo it was majorly Christ nagambye nja kubyogerako ensigo it was majorly Christ kusinga Christ in the Old Testament eringa replica eringa copy ya New Testament so byalinga eringa biddingana wano kati tulaba first fruits ensigo kye kigambo kya Katonda so kati nkuvuunulira beeri baawangayo ensigo kiweebwayo kimuyita ensigo kusiga ensigo ekiweebwayo kimuyita ensigo kye ŋŋamba ensigo mu ndagaano empya ye kristo yennyini agisomesa mu Matayo 13 nti ensigo kye kigambo kya Katonda eyasigibwa ku mabbali g'ekkubo ku ttaka eggimu newa kye kigambo kya Katonda era bayibuli ekikulaga mu Yokaana emu nti kubeeri waliwo kigambo n'abawali Katonda kigambo n'aba Katonda kye kigambo kya Katonda ye kristo so ye ensigo tetugiwa kubanga olwedde ye kristo ye yaweewa yasigibwa lumu Abakolinsi ekisooka 15:2 luwandiike Christ being the first fruit of the dead kristo ye mubereberye kati olwo ndi ku first fruits ebibereberye ojjako obadde oli mu kubuuza kati musumba ebibereberye tubiwa tetuwa bibereberye tetulina kiweebwayo kyonna kye tuwa mu ndagaano empya nga kisale mu bino ebibereberye kati oba ebibereberye embizi yazadde kiro mu kiyumba akabizi akabereberye ogenda kukategeera otya enkoko wagisanze yakalayalula obwana 5 akakoko akabereberye ogenda kukategeera otya so tetuwa bibereberye ne Bakolinsi ekisooka 16:15 ayogera ku believers being the first fruits Revelation 14:4 Israel believers being the first fruits James 1:18 believers being the first fruits Romans 8:23 the fruits of the Holy Spirit being the first fruits kati first fruit yeeyo mu ndagaano empya ebyo byenkubuulidde abakkiriza Abayisirayiri abakkiriza ebibala eby'omwoyo being the first fruit kibereberye so tetuwa kibereberye nakyo kikyo nkikulaze mu ndagaano empya 1 Corinthians 15:23 Christ being the first fruit bino byonna nkyakulaga Romans 8:3 atulaga nti amateeka tegasobola muntu amateeka tegakola ki ategasobola muntu
kubanga etteeka we ligamba nti otukuzanga olunaku olwa ssabbiiti kitegeeza endala ozigubye, endala ozigubya, oli waddembe ozigubya n'otukuzaako luno olumu. Naye ate mu kino ekyekisa ekya Kristo ennaku zonna zirina kuba ntukuvu. So bwe tebuba bwakabaka ng'olumu luguba endala ne zikola ki? So mmaze okulaga tuwa tutya kati olunyiriri luno lugenda kukuyambako okulaba waabwe tuwa olukandusome Bakolinso ekisooka 16 olukandusome lukulu nnyo okutegeera nga bwe tukola ki, nga bwe tuwa 1 Corinthians 16:2 ku lunaku olw'olubereberye mu ssabbiiti buli muntu mu mmwe aterekenga ewuwe nga bw'ayambiddwa ebintu bireme okukuŋŋaanyizibwa lwe ndijja. Lwagamba nti aterekenga ewuwe nga bw'ayambiddwa, ey'Oluzungu egamba buli muntu atereke as God as he is prospered. Everyone is supposed to give as they are being blessed, as they are blessed, to give as God prospers you, not just as you wish. Kati kino kikyukamu eky'endagaano empya nti buli muntu tuwa tutya. This is how we are supposed to offer to God. Ffenna bwe tuba tufuna salaries nga za njawulo, nze nfuna akakadde n'omulala afuna $50,000, omulala afuna 2, naye bwe tutuuka okuwa ekiweebwayo ffenna ne tuwa $2,200, that is not, si kwe kuwaayo okwo okutuufu kw'endagaano empya. Kubanga nze bwe mba owa 2 nsobola okukwata 2 n'enjiwaayo, oba 5 nze nfuna 2 naye nsobola okukwata 5 n'enjiwaayo, nga nze ndaba I'm giving as God has prospered me. Naye gwe akwata 5 naawe era n'owaayo 5, kati nze mba nkusinze. Akwata akakadde naawe era n'owaayo 5 oba $1,000, mbu give as God prospers you. Katonda nga bw'akuwadde si byakupima mbu byakupima kiweebwayo, nedda. Simanya kimu kya 10, baawanga kimu kya 10 n'ebyetaago wabirabanga, kwokya bwokya saddaaka awo. Naye olwaleero kanisa yeetaaga ebyuma okuzimba, temulina ttaka mukyapangisa bupangisa, naye era maama owa kimu kya 10 ofuna $30,000 naye owaako $30,000 egi, tugenda kuzimba ddi ekkanisa? Mukama yeebazibwe, tugenda kuzimba ddi? Kyo tebwezibwa ku ebyo. Osobola n'okugamba n'okweyama ekisinga ku kimu eky'ekkumi n'ogamba nze kuba bya free will na pledge. Osobola n'okugamba nze nja kuwanga 3 bya 10, nja kuwanga 5 bya 10. We n'okwatanga omusaala gwo nga buli musaala half ogiwa Mukama, oba n'obutawa half. Bayibuli eyogera ku mukazi eyawaayo eppeesa, Kristo yamwogerako nti awaddeyo ekyo kyonna ky'alina. Kitegeeza oyo omukyala yawaayo 100%, yawa 10 bya 10. Kati naawe osobola okugamba nti mwezi gwange guno omusaala guno ngenda guwaayo gwonna, ngenda kuwa 10 bya 10 bizimbe omulimu gwa Mukama waffe. As God prospers you, bw'otyo bw'olina okuwa. So si tteeka liri, tewali tteeka liriwo mbu olina kubala bw'oti ne bw'oti, nedda. N'abasumba nammwe muleke kufalaasira abantu bimu bya 10. Omuntu n'akwata omusaala gwe gwonna n'aguleeta, n'akwata oba afuna akakadde n'aleetako 8 n'osigala ng'omufalaasira aleeta ekimu eky'ekkumi. Ye maama, nga nammwe mwatujjirira. So tuwa nga Katonda bw'atukoze eki, bw'atuwadde omukisa. Omukazi yawaayo ffeeza, yawaayo, Yesu yagamba nti awaddeyo ekyo kyonna ky'alina, meaning yawaayo 10 bya 10. Mukama yeebazibwe. Pawulo asomesa abatume, manya abannaggwanga tabasomesa ku kuwa bimu bya 10, but you can choose to tithe. It is just optional and kiri gy'oli okuwa. Naye ak'Abakolinso ke nkusomedde ke kasinga okutukulembera ffenna mu kuwaayo mu ndagaano eno empya. Owaayo nga Katonda bw'akuwadde. Naye olwaleero ebiweebwayo byasigala mu ssente zokka. Abalokole tebakyalunda, tebakyalima. Abalima balindooza mu kyalo, ate ab'omu kyalo tebakyalunda. Mu bubbo mubeeramu emimmonde, kasooli n'ebirala bijanjaalo, naye temubeeramu nte, temubeeramu nkoko, tezibaamu ezo, embuzi tezibaamu. So
That is not how God has prospered you. Katonda baba kuwadde embuzi ne weziba 3 ne weebeemu bwezaala kusobola okubaako kogwa omwana gw'osobola okuba mukama as God prospers you. N'obeera n'ente ezo 2 oba 3 oba 5 n'oŋŋamba nti tosobola kukwata nte n'ogiwa mukama. Tuwa as God prospers you. Kati gosobola n'okwerawo mbu owanye ekimu eky'ekkumi naye nga Katonda akulaba towa, tolina kyowa wadde n'omukisa nga takuwa. Naye tetulina kikolimo mbu watawa kimu kya 10 mbu okolimiddwa. Ebyo tebiriyo kuba Bayibuli egamba nti mu kamwa akavaamu omukisa temuyinza ate kuvaamu kikolimo. Katonda ye waba agasazeewo okuwa mukisa akuwa mukisa. So abagagga nabo Bayibuli boogerako mu Timoseewo 6:17 nti babeerenga bagabi. Babeerenga bagabi. Ketabagambako kuwa kimu kya 10 naye yagamba babeerenga bagabi. Gwe wenna omugagga kuba ate kati munnaye atali mugagga anaagaba ki? Naye nga bakugambye buli muntu yenna ng'olina ky'osobola okuwaayo oli mugagga. Bakugambye ffe tulina kubeera bagabi. Byebimu ku biragiro bye tulina mu ndagaano eno empya. Be a giver. Be a giver. Toyita ku muntu yeetaaga ng'olinamu n'otamuwa. Toyita ku muntu yeetaaga ng'olinamu n'otakola ki? Kristo atugamba kubeera bagabi. Tetulinayo tteeka litulagira kuwa biweebwayo na bimu bya 10. Ebisale bino ebisale bye ŋŋamba tebiriiwo. Naye obulamu bwo Katonda ayagala bujjule mu giving. Giving. Know your obligation to the church. Manya obligation gy'olina eri ekkanisa. Manya obunaanyizibwa. Akatebe akamenyese. Obunaanyizibwa kyenkanyi. Okukasonda oba okukagula ne kaddawo. Temunnazimba. Temunnagula mabaati. Temunnaba semintinga. You have that obligation ng'omukristaayo w'omu kkanisa omwo okukola ebintu ebyo mu church, okuwaayo. You have an obligation okulabirira omusumba ne famire ye, kubaweerezanga emmere. You have an obligation okusasula ku school fees z'abooluganda abamu mu church boolaba abatayina, oba omusumba oba n'abalala abanakunaku b'osobola okukwatirako ku mukono. You have an obligation okubaako bw'otandikirawo ku business. Kanisa efune abantu abakozi, ebirimu abakozi b'emirimu, oleme kwekuŋŋaanyizaako ntuumu za bugagga goweka. Manya obligation zo z'olina mu church. Ekisembayo kyenjala omaliriza nakyo nduddewo nnyo, ensure to meet pledges. Bikola by'abatume 13 bano baafa, sigenda basoma naye jja basoma. Ananiya ne Safira baafa olw'okumenya obweyamo. Mukama yeebazibwe. Baafa olw'okumenya obweyamo naye nga bye baali beeyamye okuwa byali byabwe. Mwoyo Mutukuvu n'akozesa omusajja wa Mukama n'abagamba n'obagamba tebyali byammwe, waliwo yabibakako biwa. Kati ate lwaki mwe mutuuka okubiwa ate mulimbalimba ne mubikyusakyusa ne bafa. Kati ekintu kye bayita obweyamo mwene endagaano kyakabenje. Era owooluganda nga mmaliriza njagala okuwa amagezi. Buli w'obanga osobola weewalenga nnyo obweyamo. Naye bw'owulira ng'osobola ng'olina kapasite egenda obutuukiriza weeyame. Ekisinga okuba ekyakabenje ennyo kwe kweyama n'otatuukiriza. Buli bwe weeyamanga ekintu okituukirizanga. Otherwise obweyamo bujja kusuula ewabi. Kye kimu ku bintu ebisinga okuba ebikambwe ennyo mu ndagaano eno. Mukama yeebazibwe. Matayo 5:23 naye ojja mumuwandiika awo. Bawadde bingi nnyo kuba njagadde mutegeere ebiweebwayo by'endagaano empya. Agamba agaana okuwa ng'olina gulagi ku muntu. Oba olina gulagi ng'olese saddaaka, olina kyeyagala okuwaayo, sooka osolovinga egulagi n'oyo omuntu. Towaayo ng'olina gulagi ku mutima n'omuntu omulala yenna. So njagala Mukama abampeere nnyo omukisa. Nja kwanirizayo ku bibuuzo mujja kuba muntegeeza oba n'aba waliyo ebibuuzo byonna nja kuba nzija tubeere nga tubikola ki, tubya addressinga. Kale mubeere bulungi, mweraba.